swanafe abantu kimwena abari ko page ya Shami Malende yanze mwenyine Shami Malende umba ku mchara wa Kampala district mulonde NUP ticket munamateka wa mama munamateka wa NUP munamateka wa people power atenga kulira ku Malende and Kampala advocates. I'm a commissioner for Oats and the Notary Public. Yes, welcome all of you. Ekisinze okutuleta olunaku olwaleero nzize ngabe nabategeezesa akedda nti twabadde tulina olugendo lw'okujjako kotimasho ebbombo okusobola okulaba nga waliwo bannaffe 15 abakozi lisitingiddwa nga bagenda kuletebwa mu kkooti olunaku olwaleero. Bano nno be bamu ku bantu abo abangi ennyo abasse baletebwa mu kotimasho ez'enjawulo ng'ovudde ku lisiti eri gye nabawa eriko abantu abangi abantu bano abaletebwa mu kkooti olwaleero nabo lisiti y'abantu balala. Wabula tubadde tu followinga okulaba nti nno abantu baffe atugobedde okulaba abantu baffe abanjawulo abaletebwa mu kkooti zino n'olwekyo olwaleero abantu baffe bano 15 baleteddwa mu kkooti yaabwe ebadde scheduled olwaleero eno ku military court ebbombo era nga bonna bategeezezza nti nabadde nina okukeerayo okulaba nti nno ŋŋenda okulaba nti ndaba ensonga ezo zinyidde n'okuyya okulaba nti abantu baffe bagenda kubeeranga beeyimirirwa abantu baffe bano bali 15 kuliko Nsimbe Francis kuliko Kibalama Ronald kuliko Lutakome Andrew aka Soja kuliko Kabega Abdul Majid kuliko Junju Ronald aka Junior kuliko Kajuna Amos aka Tata Chiberu kuliko Kibalama Tony kuliko Tukamshabe Silver kuliko Lutuama Joseph kuliko Kabito Sharif kuliko Tumusime Rashid kuliko Mobiru Sulaiman Mulindwa Christopher Kabogoza Peter Nesradda aka Kansanga abantu bane 15 twategeezeddwa nga baletebwa ebbombo mu kkooti masho olunaku olwaleero era nga munnamateeka wa people power munnamateeka w'abantu abanyigirizibwa Shamim Malende ne tusalawo ku bantu tulina okujja tuwe olulu lw'ekigere tulabe nga bannaffe tufuba okulaba nti beeyimirirwa n'olwekyo mu kkooti masho ensonga eno tubadde tugikwasaganya mpolapola naye nga bannabategeeza nti ekkooti eno tebakkiriza kukwatirayo live zonna oba okukolerayo ekintu kyonna okuyingizaayo kamera mu ngeri yonna n'olwekyo okujjako ng'oli accredited journalist bo bennyini bwe bayisizzaawo ate nga ensonga ekuleese bamaze okwapulofinga n'olwekyo tusazeewo tutekingako break okulaba nti nno tukola live eno okusobola okuapudetinga kiki ddala ekituufu ekigenda ddala mu maaso kakati ekisookera ddala ekiriwo kiri nti nga bamumanyi ensonga zino abantu baffe bano beetaaga okwenyiga ku nsonga za bail n'olwekyo abantu baffe bano 15 kubanga baleetebwa mu kkooti eyabbombo kkooti masho okulaba nga twafuna release orders tulina okubeera nga tweteeseteese mu ngeri emu oba endala n'olwekyo tuvuddewoko okulaba nga twetooloramu okusobola okulaba nga tutambula wano na wali okulaba waawe tuyinza okubeera nga tujja ne ku kasente akayinza okuba nga kabayamba okubeera nti nno tukola ku nsonga zaabwe ez'okweyimirira abantu bano nga bambe bali 15 era guno omukisa gwe tukozesezza ne tuba nga tukuba live eno okusobola okuba nga bannange tubategeeza nti abantu bemu 15 bano be tuliko era batuva mu kwetooloramu kuno okufuna kabuleka tubadde tufunye tukusazeo tukubere mukalaifu kano mubere nga mufuna engeri yonna yonna gye musobola okubeera nga muyambamu busobodde okuyamba oba olinako owooluganda lw'okwabo beensomye nga bulijjo tomanyi gyali tukutegeeza kati nti ali mu bombo military court era nga eno gye tuva ategeera gye tudda tuli mu kwetooloramu okulaba nga tubafunira ku kasente akasobola okuyamba abavaayo baveeyo n'ekirala tubakubiriza abantu baffe abalungi tempanga mulina abantu bamwe ababagulako tubasaba okubeera kino mubeera nga mweteekateeka n'abantu ababeeyimirira nti essaawa yonna we balabikira tuba tusobola okuba nga tulina basurities ababeera nga babeeyimirira mu kkooti oba ku police bond n'olwekyo kyengezako okubategeeza nti byonna ayagala okusindika obuyambi ku bantu bali 15 okulaba nti nno babeera nga bafuna engeri emu gye bayambibwa osobola okuweereza ku nnaku oweereza ku 0775518 era etamanya nga Shamim Malende essimu eyo eri 0775518 oba eya Airtel Money eri 0702515518.
enambe zo silipiri emu ya MTN mobile money endala ya Airtel money so nazileta manja kashami mumalende so inajoba osaze okukozesa osobola okuba ku kyoyamba kubanga tuli mu kwetolola batugeza kukulaba nga tufuna ku fans okusobola okuyaba bannaffe bano baleme kubeera nga bafundira mu makomera obwemage baleme kubeera nga n'akasente akakinyako okuba emirira kabula kubanga munnayinga bumanyi kati uganda yafuka yakuyambagana wano newali abaana basitwalibwa ebifo bisalibwako abantu ne batwalibwa okubuuzibwa kano na kali abamu babaliriza bali kitali abalala bamaliriza bali mu mitale kotsi zino ate abalala mu sibu kotsi zaffe so n'olwekyo tugamba nti buli omu alina kubeera nga akwatira wamu ate gwe atayagala kuweereza sente obanga mu nsi yamwe temulimu kyebayita mobile money system osobola okubeera ng'oyita ku MoneyGram obanga okozesa MoneyGram era okozesa amannya gashami mu malende direct ate na njagala okukugamba nti abantu baffe bano mbakuddiramu gwe abadde yakatoyingako bali abantu 15 betuliko olwaliro okuva mu kontinasi okulaba nti no bavaayo tulinako Nsimbe Francis tulinako Kibalama Ronald tulinako Lutakome Andrew abasinga mwita Sadio tulinako Kabega Abdul Majid tulinako Jonjo Ronald abasinga mwita Junior tulinako Kajuna Amos abasinga mwita Tata Chiberu tulinako Kibalama Tony tukamushabe Silva tulinako Lutoma Joseph tulinako Kabito Sharif tulinako Tumsimi Rashid tuina mobilu Sulaiman, tuina Mulindwa, Christopher, Kabongo za Peter, Neserwada, abasinga kumuita Kansanga. Banange abantu bafabo baleetebwa leero ebombo koti masho era ensonga zaabwe obwedda ze tuliko kubombo koti masho nga twetola wano nawali fayiro tuzitulundeko ne bagamba nti ebisito bisinga emisango egisinga okubeera nga gibavunaanibwa kyekyo emisango egyokubeera gibasangibwa nga bambadde ebyambalo ebiteeberezebwa okubeera ebyamateeka ebyamagye jjukira nti abasinga obungi basangibwa nga bakozesa red berets abasinga bino ebyambalo okuloza NUP so ne bwe batyo ne bamaliza nga baliise mu koti masho ate abalala babagamba nti no babasanga nga balina amasasi oba ebyokulwanyisa nga te binakuba bya UPDF ate abalala bo batugamba ne twogeddeko nabo abatono nti fe balimba nze nali wange ne bajja ne mansalako ne manzijamu ne bansalako omusango ne mankuba ebifaananyi nga nyambadde engoye ezo naye nga sibeeranga nako n'ezo naye ngera tukugamba tife nga bannamateeka ze gashami mu malende kye nabasuubiza kintu kyengenda okukola kwe kubeera nga tuwolereza mikwano gyaffe baganda baffe bano ku bwereere era nze nasalawo okuteeka legal services zino mu political platform ya NUP oba eya People Power era ngene NUP okulaba nga tuyamba baganda baffe si kindi tatufayo oba ova mu NUP oba ova mu NRM oba ova mu DP oba mu FDC oba mu JEMA oba mu ki kasita obeera ng'okwatiddwa mu ngeri ey'obutali buvunaanyizibwa mu ngeri ey'okubeera nga wetaaga okutaasibwa mu mateeka oba okwatiddwa on the wrong side of the law oba on the right side of the law naye nga bakumanipulatins oba mu ngeri yonna tebaneteeka obuvunaanyizibwa baffe bwekujja okulaba nti ensonga ekuteekeddwako ddala tulina kulaba nti nno tukujja mu matiga bwe kibanga ddala emisango gukwayiriziddwa ne tulaba nga osettingibwa free n'olwekyo kyekyo lwaki shami mumalire newayo okuba nga nkola probono services zino probono services zino zetukola okuwolereza abantu kubwereere victims of political persecution n'abantu abalala bonna twakikola nga kyabannakyewa era tugezaako okubeera nga tuyamba abantu bano mu ngeri emu oba endala nga tetugambye nti oba kino oba kiri n'olwekyo tukugamba tutya tetusosola bibiina by'abafuzi tetusosola mawanga tetusosola madini kubanga NUP yo yewaayo oba Kyagulanyi Ssentamu yewaayo leadership ya NUP legal team ya NUP twewaayo Shami Malende yewaayo omubaka mu mukyalo wa Kampala district okulaba nti ebitabo abikozesa okuyamba abo abanyigirizibwa abatasobola kwafundika bannamateeka era kyekyo lwaki tubadde eno ebbobo mu koti masho ategeera tukyaddayo kugambye tuli mu kwetololamu tugezaako okunoonya akasente wano newali akasobola okuyamba ku bannaffe okubeera nti nno bavaayo mu ngeri emu oba endala n'empapula ez'enjawulo esobola okuyamba abataffe okubeera nga babeera nga bayambiwa okubeera nga beeyimiddwa naye nga bwe nkugambye nti preserve y'okugaba bail eba mu mikono gya kkooti n'olwekyo ffe nga bannamateeka tukola kyetuteekeddwa okukola ebirala ne tubeera nga tubireka kyonna ekitwetaagisa okulaba nga tuyamba bannaffe ffe tujja kukikola okulaba nga tubayamba nakugambye nti bwe tubeera ku court martial wali oba mu military barracks tetukkirizibwa kuyingiza ssimu era tukkirizibwa kuba yadde ekifaananyi oba okubeera nga okoze live n'olwekyo kyova olaba nti tufulumamu ne tuba nga tukola live zino osobola okubeera nga mumanya kiki ekigenda mu maaso n'olwekyo okugamba oba olina kyoyagala kyonna okusindika oba oyamba ku bantu bano abali mu kkomera abaleeteddwa mu military court osobola okuba nga obaako kikyoweereza ekyo nno okiweereza ku ssimu yange ya 0772515188 ereeta amannya ga Shamimu Malende era eri pinned awo waggulu oba 0702555
kuminatano chinana munana era nayo eletamanya kashabe mande osona ko samanegram chonacho yagadde chiba chikola okubera ngo yamba oba oli mu Uganda oba oli wa Uganda ate chikana tuna okubera mu fena buli omuntu okusa echo choina okusobola okubera nga oyamba omuntu wafe owabulijjo tokugamba nti olwaleero bano be bali mu nkomera enkya abalala tuyina abantu bangi abafudde nga bafiridde mu struggle tuyina bangi abasibiddwa tuyina abakidnapping tuba kikyanoonya ate kukama ti ku boma military barracks nga oliwe nakuwa list esuka it was over 98 people baali basuka mu 98 eno ntandikwa butandikwa kooti zonna ezisinga obungi zijuddemu abantu baffe n'olwekyo tujjanga kuba tujja guno gulina kuba mulimu okubeera nga tusobola okutaasa abantu baffe bali bakubeera nga basigala mu makomera tulobe okusigala nga ffe tutambula butambuzi nga tutambuza obulamu nga ate bo basigaddeyo n'olwekyo tulina okubeera nga tuyogereramu nkugamba nga shamu mmanende bwe nasalawo naye nga mati newaddeyo okozesa legal profession yange okuyamba abantu abanyigirizibwa alina ssente gwe nawe zeoba okozesa okuyamba abantu alina ebiwandiiko gwe nawe byoba okozesa okuyamba abantu alina influence nawe gyoba okozesa okuyamba abanyigirizibwa buli omu kyoyina kyoba okozesa okubeera ng'oyamba oyo asobola okujja okweyimirira omuntu gwamanyi nawe kyoba okozesa n'olwekyo tugamba nti ku ssaawa esembayo at the end of the day twagala uganda eyawamu twagala ffenna tweberere mu twagala twagala kwesosola twagala kweyamba kyekikulu ekisingawo kubanga abakomaddembe bobagamba nti bano tubakutte bakola effujjo tubakutte boonoona ebintu tubakutte bakola ebintu ebimenya amateeka naye ng'ate naffe abantu bagamba nti aa ffenna ffe tuwayiriziddwa ffenna ffe tukwatibwa lwa nsonga za byabufuzi n'olwekyo buli saidi erina ebyayo byeyogera naye at the end of the day ffe bannamateeka tujjawo nga bridge wakati ne tugamba nti ng'omukomaddembe bobagamba nti omwana yakoze kino leeta obukakafu obukiraga ate n'omwana n'agamba nti asinze sakikoze ffe ne tukola nga gaapu eyo okulama nga justice eri sabu ng'abantu baffe tebasibibwa bwerere nga tebabuzibwawo ku bwerere era abo bonna abalimiridde amateeka tugezako okulaba ntufuba okulaba ntino mazima n'obwenkanya bifunika era nga tukugamba nti embeera mwetukolera mwenna mukimanyi si nyangu olw'embeera y'ensimbi olw'embeera y'ebyobufuzi eriwo olw'embeera ey'obunkenke eriwo abazadde bangi batukubidde nga mukaaba abantu bangi mutukubidde nga mukaaba amaziga naye tugamba ffenna tulina kubeera nga tuli bagomu ate nno munnaga ekyewunyisa naalumanya ne saalumanya saagala ogambe nti kino kiriko NUP yokka saagala ogambe nti kino kiriko FDC yokka oba DP oba JEMA nedda sebo kino naba NRM kibatwalemu kubanga webajja okuyoola nga waliwo ekintu kye banoonyeresako oba waliwo okunoonyereza bakumaddembe kwe bakola tebasooka kubuuza ku nju kino ya NRM oba si ya NRM aa munnanga abavubuka babatwala ne bagenda ne bakola okunoonyereza kwabwe n'olwekyo we banaawo bavubuka be tulina wano tulinamu bonna bonna nga bakinta mulina nga ekikulu nti bonna bannayuganda ate bonna bantu baffe so mbagamba ntya shamimu malende njagala okubeebasa abonna abagezaako okuba nga muteekako kyemuteekako okusobola okubeera nga tuyamba abantu baffe ne basaba abatera okumpeereza wano kamba tya shamimu ezo ziwalesanga amafuta osobola okubeera ng'otambuza omulimu ng'oyamba abantu njagala okubeebasa abanyamba mu kalulu namwesinza kuyamba NUP abayamba abantu bali abducted there is allegations of abduction tuyina allegations of murder tuyina allegations of illegal arrests bibyo ebintu bisatu ebisinga obukulu ng'ovudde ku kyokuba nti waliwo ne allegation ey'okugamba nti no akalulu kakyagulanyi ssentamu kakwatibwamu then nga ne allegation endala ezifaanana bwe zityo n'otukugamba nti ezo allegations ey'obantu okusibibwa ku bwerere nga bwe bagamba oba nga bwe kigambibwa buli wamu n'okubeera nti abantu bali abducted n'obutemu ezo ze investigations tutambulirako naye nga shamima ninakugamba nti abasibiddwa mu kkomera betuba tusobodde okutuukako tugenda kubeera nga tubayamba n'olwekyo ffenna tubeere nga tuyambagana tubeere nga tuyamba omuntu waffe owamansi omuntu owa bulijjo ffenna tuli bakozi bafujjo enyokisikosiifujjo abagazi b'enkyukakyuka si bakozi bafujjo abantu ba NRM nga baagala enkyukakyuka ate ey'emirembe n'olwekyo tugamba tya kyobola nti tukozesa amateeka tujja ne tugamba nti yadde tulina complaints mu gavumenti yadde tulina complaints mu uganda nga bwetambula tulina okusigala nga tetutambulira mu mateeka genda ne president ba Kyagulanyi Ssentamu bw'atutegeeza tulina okusigala nga tutambulira mu ngeri y'amateeka kubanga amateeka y'engeri yokka ey'okurespectinga n'okuwa ekitiibwa buli muntu ate amateeka bwobanga ogeekutteko era tosobola kubeera ng'ogwa n'olwekyo nga betulwana okubeera nga tukyusa n'okweddiza byonna bye tulina okubeera nga tweddiza tulina okusigala nga tutambulira mu mbeera ey'amateeka tuleme kubeera nga tubeera violent tubeere nga tukola kyetuteekedde okukola kyobola tujja mu kooti zino twandibadde tuzizira ne tugamba nti aa engeri gye babatwala mu military kooti sijja kugendayo naye ate munange bwe tutaagendeyo baganda baffe mikwano gyaffe bajja kuvundirayo nolekyo kyakola Shamimu Malende omubaka mu omukyalo wa Kampala disitulikiti ne waye nengamba ti aa eno saavisi y'okuyamba abantu bonna bannayuganda sigenda kukoma mu Kampala disitulikiti aa bonna neetooloola kyobola nti kati onsanze ndi eno bombo gye njiye.
kumaliza obulamu jetwetoloera tunoonya abato bagenda okwemirira abaana baffe tunoonya akasente akagenda okutuya paka okusasula empapula ezimu ezitambula applications tugenda okubeera nga tukola ebintu bingi ebyenjawulo nandibadde nga mati aa engeri gyenkikira Kampala district inaku representinga ba Kampala district naye lwaki ngate bano bonna bantu baffe bonna bawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu bonna bagazi bankyukakyuka bonna bavubuka ba generation eno bonna abantu abaagala Uganda ennungi ate bonna aliwamu naffe tibonna at the end of the day tuli banna Uganda ne banno batugenda okujjako nabo ssebo baabali mu gavumenti oba bali mu bukulembeze nabo banna Uganda n'olwekyo kye tuliko tuli kukwagala okuzimba Uganda eyawamu tuli kukwagala okukyusa obukulembeze bwemirembe tuli kukubanira bannaffe essaawa eno abakwatibwa nga bagamba nti bakwatiddwa obwemalege nga bawambiddwa kuwambibwa tuwa free representation n'olwekyo kye njagala kubagamba babadaakanayiwako njagala kujjukiza nti abantu betuliko olwaleero bali 15 Tina kwa Simbe Francis, Chivalama Ronald, Lota Akome Andrew Eke Sadio, Tina kwa Kavika Abdul Majid, Tina kwa Junji Ronald, Gwesinga Muita Junior, Tina kwa Juna Amos, Abasinga Muita Tata Chiveru, Chivalama Tony, Tukamshaba Silva, Lutuama Joseph Kabila Sharif, Tumusime Rashid, Mubilu Sulaiman, Mulinda Christopher, Kaboko Zapita, Serwada, Abasinga Muita Kansanga, Abukumi na Mata Nubefiko Kubobo Kotubasho. Nenga wa nabagama tilisti elivery eri limitless, nabagama nabagama providing lalisi uli, lewa ruwa manya amala gaya adisha, nabagia watu unge, latine wano bali bakuleta nubi bombo mitale paraks. Norwecho, bagenda bakosi listinga kuba tono batono kali baba twadde 15 kiro abantu betugenda okukola ko twagala abantu bafiba be twali isongola kya abantu bafiba era mu komera nga bwetu twali isongola kya abantu bafiba sigala mu komera nga kote esoro kwa wabere nga bena nga babere bwe rukaba kule bintu byabwe nolo ekyo tukwata bisina wamu yenna asobodde okuweereza kyoba osobodde bambi okuweereza okuyamba bambi abantu bane 15 abatalina musango abamu ku bo bamulekwa abamu ku bo ba famire zaabwe esobola dde okubafoodinga emmere edde olwembeera nga bwekimanyi tewali nsonga kyekyo lwaki kyemunesalo nenga tebajja kusobola okubafoodinga munnamateeka okusasula obukadde 10 okurepresentinga ono omuntu omu omu kati senga mbadde nsala ssente zandi mbadde wano miliyoni endoza 10 mwansi meka wano bulimu oba mutaddeko miliyoni 10 kubanga eno criminal offense ate ya court martial ziba ssente meka my friend ziba nyenyenyo tokola twasala ku miunga naye tutawakkala ne tugamba katuyambe ku bantu kubwerere kubanga okusoma amateeka olina kubeera ngaolwanira amazima nagwenkanya ate ffe tetuli okuwolereza abamenyi b'amateeka ffe betujja okuwolereza tugamba nti tebaba batebamenye amateeka era tuteeka ku nga baba balumiriza baleeta obujulizi yes kyova olaba tiffe tuliwo okuwolereza abantu abatali bamenyi b'amateeka naye abakwatiddwa obwemage era tugamba nti obujulizi tuteeka kuneetugamba nti tuleeta obujulizi okukakasa nti omuntu yakoze kino bwewubabula omusango tusaba ne kugobebwa naye nga ebyo byonna tebirinabaawo omuntu alina okweyimirirwa n'abeera nga ava mukomera ekyo nno kyetuliko olwaliro alina obuyambi bwonna bw'osobola buweereze ku 07 7 2 5 5 15 8 8 oba 07 0 2 5 5 15 8 8 namba ezosimu zonna ziritamanya gashemi mu malende bw'oba tosobodde bambi osobola okubeera nga oteweereza ssente ku manegram nazo zifuna bulungi nnyo mu manya gashemi mu malende nze nno ayogera naawe nze omupaka w'omukyala wa Kampala district omulonde era nga nakayita mu kika kya NUP naye nga basinga obungi bumanyiddeka munnamateeka wa people power oba NUP lawyer oba munnamateeka wa Kyagulanyi Robert Ssentamu yes akakati bannange abalungi ka ngenda kubakyusa ku ndoza briefly in English let me brief you like I posted earlier we have 15 people that are appearing 15 of our comrades appearing before the Bomba Court Martial today for bail application these are Simba Francis, Chivalama Ronald, Luta Akome Andrew, commonly known as Sadio, Kabega Abdul Majid, George Ronald, commonly known as Junior, Kajuna Amos, commonly known as Tata Chiberu, Chivalama Tony, Tukamshabe Silva, Lutuama Joseph, Kabito Sharif, Tumusime Rashid, Mubiru Sulaiman, Mulindo Christopher, Kabogo Zapita, Serada, commonly known as Kansanga. These are 15 people. They are being produced before the Bomba Court Martial today for bail application. But like I told you, when we are inside there at the Bombo military barracks inside there, you're not allowed to enter with a phone. You cannot do a live there. You cannot take photos there. If they get you and you have taken a photograph inside there, you end up also being imprisoned. So what we have done is that we have been there at the Bombo military barracks and the court martial, and we have seen what has been transpiring, and we have seen the files and everything. So we decided to take a break from that place so that we can do this live and update you on what's going on. So currently what we are doing, we are fishing out for the sureties from
this area around Bombo so that we can get sureties for our comrades, because some of them have no sureties who have come. And then we are also trying to fish out to see how we can collect some funds for our colleagues so that the bail application can easily be processed for us, because there are some documents that we're supposed to pay for these people to actually be released on bail. And you know, some of these people, they are 15 people, you may find that each of these sureties may be told maybe to deposit 1.5 million shillings cash in the bank or 1 million shillings, but we don't have that capacity to do this live when we are in there. And sometimes when, by the time they make these orders, it is already late and the banks are closing. So that's why we are making this live, so that whatever you can contribute before, we can use it to help our comrades. So I'm telling you that if you want to deposit any money towards helping our comrades, towards their bail application and all that, you can deposit the money on my mobile money number. I have MTN, which is 0772551588. It is in my names of Shamim Malede. It is 0772551588. Or you can deposit on Airtel Money, which is 0702551588. It's also in my names of Shamim Malende. And now, but again, you can also use MoneyGram if your country doesn't have mobile money services, or if you're not comfortable with the mobile money services, you can always use MoneyGram in my names of Shamim Malende, and then the money card, I can easily access the money and pick it. But what I'm telling you, the purpose of these funds is to ensure that we help out our comrades that are being produced in court today at the Bombo court martial, and these are 15 comrades. So we are saying that whatever you can use to assist these comrades, because many people were arrested during the elections, the 2021 elections, and many people were elected over different electoral offenses and other criminal offenses, so the authority says. So what we are saying is that whatever you can use to contribute towards their rallies is something very important. Shami Malida, as your Kampala woman MP elect, I have dedicated my time and my profession to offering free legal services to these people, to victims of political persecution, by representing them in court at no pay at all. And like I told you that, but sometimes there are issues that require some funding some activities require funds to be used. So that's why we say that whatever you can contribute, if for you you can contribute money, yes, it is okay. We just have to come together and assist each other and help each other. So whatever contribution you can bring on table, it helps in this struggle. I told you I brought my professional assistance as a lawyer to offer free legal services to victims of political persecution. But if you can contribute money, that's what you can do. Please do that. If you can be a surety, please be so. If you can look after their families left behind when they are in prison, you can contribute, that you can do that. If you can, you know, counsel them while in jail and be visiting them, that's also a contribution. So we just have to be there for each other. What am I telling you? I'm telling you that right now we took a break from the Bombo military barracks so that we can try to fish out, to look out for sureties, some missing sureties for some of our people, and also to see how we can collect some funds here and there for our people who are being presented before the general court, before the division court martial today in Bombo. So that is why we are doing this live. And then we are saying that however, there are people who may be out there, but they are willing to send something to assist these comrades. Because when they are given cash bail in court, you'll not have an opportunity to do that live in there, because they don't allow you to enter with phones. They don't allow you to enter with cameras. They don't allow you. It is so strict there that they don't even allow people there. They allow very few people. They can allow a lawyer and maybe just the sureties. So that is how strict it is. So we cannot have an opportunity to do any live when the court proceedings are going on or immediately after the court proceedings, unless we drive out to tell you this. That is why when we took a break, we said, let's take this live so that we can update you of what's going on. So basically, that's what's going on. Right now, we are finalizing with the moving around. We are about to go back to the general division court martial because the break is yet to be over. But we are telling you that whatever we would have collected and whatever we would have got is what we are going to try and use to say that our comrades come out. These are 15 comrades, and I told you there is Nsimbe Francis, Chivalama Ronald, Lutakome Andrew, there's Kamega Abdul Majid, Junju Ronald, commonly known as Junior, Kajuna Amos, commonly known as Tata Chiberu, Chivalama Tony, Tukamshabe Silva, Lutama Joseph Kabito,
Sharif Tomasima Rashid Mubiru Sulaiman Mulinda Christopher Kabogoza Peter Serada. And I want to update the entire public and tell you that if you want to know more about, you know, the different persons being presented in the different prisons and what, you can always check on my page. And it is this one, because I'll be giving you updates, constant updates of what's going on, the people that we have actually found, the people that have been presented to court, those ones who are still in prison, those ones who are abducted. And like I told you, if you want to give me any information about any missing person, or any of your colleague has been abducted, or someone needs legal representation, is as a victim of political persecution, you can always go through this number or the other number of the 0781. That one can also assist. But like I told you, this is a summary of what I wanted actually to tell you. But I'm telling you that at the end of the day, we are one people, we are one Uganda, and we are all one, and we all need peaceful transition of power. But at the end of the day, as we reclaim our victory, as we do everything using all possible legal means, we must stand there for each other, we must be there for each other. Irrespective of which political parties we come from, we must act as one and help each other. Because, you know, this is for everybody. This is for everybody. Even if it's an NRM person who has been taken, but illegally, we must stand up for that person and represent that person. We must be the best example to the people that we represent. We must be the best example to the people to show them the Uganda that we want to see. And we must also know how to handle our opponents, and also know how to actually assist in one way or the other, because there are so many ways to kill our rat. And one of the ways we are saying that we have to stand there for each other. We have to stand there wherever there is an injustice, whether it is on our opponent, we have to fight that injustice and ensure that we stand up for all of them. That is why, as Shamim Malida, I stand up for all of them. When they appear in court, I don't ask for their colors, I don't ask for anything. I just say, if you're a victim of political persecution and you're voting on the, and you are arrested illegally, or you're saying that the claims are false against you, Shamim Malida will stand for you, will stand in for you without paying any instruction fees. But I want to thank all those people that have contributed something here and there once in a while, for maybe my fuel expenses, those ones who contributed during my campaigns, those ones who were supportive to the NOP legal team, to Robert Chagulanyi Ssentamu, and the NOP leadership. Thank you so much. Those of you know, people have sacrificed a lot. I want to salute all the good soldiers in Uganda. You do amazing work. The media, you do an amazing work. Shamim Malende, like I told you, I promise you I will not get back on my word. My role shall always remain the same. I shall continue to offer free legal services for victims of political persecutions and other people who cannot afford lawyers. But for now, I came on live because I wanted to tell you, to update you about what is going on at the Bombo Military Court right now. It is our 15 comrades being produced before the Division Court Martial at Bombo Barracks Military Court. It's called the Bombo Military Court. That is the court martial. So that is what I wanted to update you about, because we are not supposed to do lives in there, in the military barracks, in the court martial. We cannot have any life. We cannot do anything. Anything you do, here you are arrested there, and then because they don't allow even taking photographs, when you take photographs in there and they find out, it is a taboo. So that's why we had to take a break and come out and do this live so we can update you of what's going on. But right now, as I speak, within a few minutes, we are going to resume court. Thank you all that have contributed, whatever you have contributed towards this struggle, whatever you have contributed. But I want to warn you and also tell you that if you want to know any updates about what's going on, about the imprisoned comrades and what, just switch to my page, and this is my page. Please let no one con you using other pages. I have only one Facebook page, and this is the one. And if you want to find out and verify it, you just have to go and you know, when you search at Shalende, and then you enter the word Shami, and then you click Shami Malida, then that's my page. And then when you go on my page, you'll find that there are lives that I keep doing every now and then myself. So if you don't find lives on that page, that is not my page, that is not a page that is managed by me, then you also, I also warn you from sending money to different numbers that do not reflect my name. If someone may say that this is Shami Malida's page, but then they tell you that, you know, we need funds for this and this. Yes, you can send the money, but if you send the money and you find that the number that has been given to you does not bring out my names, then you know that you have been duped. I just want to warn you, because I don't want people to call you using my name. But I want also to thank you for supporting different people who are in the cause, because we are so many different people who are doing, who are, you know, extending assistance to the different people in this struggle. If you help them in that capacity, it is okay, but not under my name. Don't say that you have given Shamimo's money to another person to help in the issues of, you know, like maybe court litigation and all that. That will be
calling you. If you want to send money for anything in the struggle, direct to Shamim Malede. My numbers are always open, and those are the numbers 0772 55 15 88 or 0702 55 15 88. I want to thank everyone in the Ugandan community and in the diaspora. Thank you so much for supporting us. Thank you so much for being there for this struggle. Thank you so much for loving the less privileged. Thank you so much for everything that you have done for us and for the entire NOP leadership and the People Power leadership. Thank you for loving Uganda. Thank you for uniting Uganda. Thank you for loving your country. Thank you for the financial support and for the emotional support and the psychological support and all the advice. We really appreciate everything. Shamim Malende is my name, your Kampala woman, member of parliament elect. Yes. Asembe okonga basibula mu Luganda banange mu Luganda basibula Shamim Malende munamateka wamwe ombako mchalo wa Kampala district omulonde mwe bale nyo kunonda banange abantu machi the division yawo Kamwepe division Lubaga division Kampala central ha banange nakawa mwampo obululu. Thank you so much. My gundi yange yokayoka yakubaga matino tetugenda kuberanga tuba tidirira obanga tuba yiwa wala tukena kwa tisena na tukule chocha tusekedwa okukola banage watu wala mwuzi no military courts chatukeni zwa kola yoleks nune chichonacho oboe ya galo kuwelezo kuyambo mtu ye na alimu jeno koti masho oboe na kuya no chueleza after wajia kula bayo court session ilila yivunge ilimu koti masho ngekozi sala yivu zino ize simu kumanga tisekedi zwa bali very strict mwebale nyo mwebale nda Erumenius Shamim Malende Kampala Woman MP Kampala Woman Member of Parliament Elect Nationality Platform Lawyer People Power Lawyer. Thank you so much. Yes. Abantu baffe abalungi mwenna abaliko ku life yaffe Charlie Shamim Malende omubaka wa mukyala owa Kampala district ate munnamateeka w'abantu loya wa People Power loya wa NUP ate loya wabo abanyigirizibwa Shamim Malende nga bana bategeezezza dda nti tusibye olunaku lwonna ku Bombo military court oba gye tuyita court martial eye Bombo ku lw'abannaffe bena bategeezezzaako 15 okuba nti babadde balina okuba nga baleetebwa mu kkooti mwana watu nga bwe naba kusomedde abantu baffe 15 bonna baleeteddwa mu kkooti abantu abo nga kubaddeko Nsimbe Francis kubaddeko Kibalama Ronald kubaddeko Lutakome Andrew as aitibwa Sadio kubaddeko Kabega Abdul Majid kubaddeko Junju Ronald abasinga mumuyita Junior kubaddeko Kajuna Amos abasinga mumuyita Tata Chiberu kubaddeko Kibalama Tony kubaddeko Tikamshabe Silva kubaddeko Lutwama Joseph kubaddeko Kabito Sharif kubaddeko Tumusime Rashid kubaddeko Mubiru Suleiman kubaddeko Mulindwa Christopher kubaddeko Kabogoza Peter Neserada abasinga mumuyita Kansanga nga bwe nabategeezezza olwaleero tusibye Bombo mu military court mu Bombo court martial okusobola okujja bacomrades baffe bano abangi bwe bati 15 era nga tubadde tuzze okubasaba okubeera nga beeyimirirwa abangi bano nno bemuwulira 15 ne bannaffe abalala bangi abatannaba kuleetebwa mu kkooti nga bali kitalya ne mumakomera ag'enjawulo basimbibwa mu mboga za kkooti nga balangibwa okuba tebambadde ebyambalo ebifaanana ebya uniform ebyamagye era nga
misango jabo jakwambala nkofira myofu obajoyita red beret nolwekyo tusobodde okulaba nga abantu bafe 15 bonna baleetebwa era nga Shamim Malende okubeera nga munnamateeka waabwe tunyimiriddewo mu kkooti nga tubasabira okweyimirirwa wabula ogabamu tulaba nti twakedde ku makya nnyo twabategeezesa ssaawa emu naye kati era bo bunabugenze kusiba ssaawa emu twakamaliriza kkooti katikati era tuli mukuba kati eritujja ebbombo okubeera nga tudda e Kampala naye nga tugamba tukyati abantu bana 15 bonna baleeteddwa mu kkooti ne tubasabira okweyimirirwa kkooti nekkirizaako abantu 5 okubeera nti beeyimirirwa abantu bo abataano abeeyimiriddwa kuliko Nsimbe Francis kkooti emukkiriza okubeera nga yeeyimirirwa era nga Nsimbe Francis ono kkooti emugambye nti ajja kudda mu kkooti nga 18 March 2021 era nga aleese abantu be okubeera nga bamweyimirira nga aleese omu ku bo abadde maama we Nankubuge Jenny ne mukyala we Nandawula Mariam be bamweyimiridde kkooti n'emugamba nti amuwadde bail ya $1,500,000 ate ne $3,000,000 zewadde abamweyimiridde esitali za buliwo ate nejja mu kiseera kyekimu nekuleetera omuntu omulala oyo Nsimbe Francis aweebedda bail omuntu owookubiri kkooti gwekkiriza okweyimirirwa ebbombo kkooti masho abadde Lutakome Andrew era nga ono Lutakome Andrew kkooti nayo emukkiriza okweyimirirwa akomewo mu kkooti nga 18 March 2021 era ng'oyo naye yeeyimiriddwa abantu babiri balambirira ng'era ku bantu abo ababiri kubaddeko mukyala we era nga kuliko ne muganda we n'olwekyo abo nabo ne babeera nga bamweyimiridde era abadde Nabbanja ne Walugembe bamweyimiridde bwatyo Lutakome n'abeera nga naye aweereddwa bail mu kkooti era kkooti nemulagira okubeera ng'asasula $1,500,000 ne $3,000,000 zetadde ku basurities oba bamweyimiridde nga so nazo si zaabuliwo kakati mwezo era omuntu owookusatu oyo nno abadde Lutakome Andrew abasinga mmuyita Sadio aweereddwa bail omuntu owookusatu bombo kkooti masho gwebadde bail olunaku olwaleero nga twakamaliriza kkooti bamuyita Kajuna Amos abasinga obungi mumuyita Taata Kiberu kakati ndo Taata Kiberu ono gwe bayita Kajuna Amos kkooti emukkiriza okweyimirirwa olunaku olwaleero ebbombo kkooti masho ng'era gavumenti agenda kudda mu kkooti naye nga 18 March 2021 era nga abantu abamweyimiridde kubaddeko Nanyanzi Jamila ate ne kubeerako ne Katumba Moses obano nno nga bakulembeze ku kitundu ba chairpersons b'ekitundu ne Kasajjagirwa n'olwekyo Kajuna Amos nayo kkooti emugambye $1,500,000 z'abasasula ne $3,000,000 zetadde ku bamweyimiridde esitali za buliwo chairman wa kkooti masho eno abaddemu n'abalamuzi abalala bangi ddala okusobola okubeera nga bawulira emisango gino era kkooti yonna ebadde ejjudde ab'amagye nga bambadde ebyambalo ebyamagye n'omuwabi wa gavumenti naye ng'ayambadde ebyambalo by'amagye ne judge advocate ayinakuba mu kkooti naye abaddemu kkooti ebadde well constituted nga bantu bonna mwebali era ne Kajuna Amos bwatyo ayitibwa nga Taata Kiberu bwatyo bwafulumye era abantu bano be mbagamba bonna tuvuddeyo nabo kati essaawa eno woolabira busiba nabo bennyini twakafuluma nabo kkooti masho ey'ebbombo omuntu owookuna kkooti gwe wadde bail olunaku olwaleero okuva mu bbombo kkooti masho oyo ye Kibalama Tone Kibalama Tone bambi naye olwaleero tumusabidde okweyimirirwa mu bbombo kkooti masho kkooti nekkiriza naye nga nkugamba nti abantu bano bonna bawulira nsoma emisango gyabwe gyabakwasa basanga nga bambadde enkofira emyufu ze tuyita red beret ne babeera nga gye misango egyabateekebwako abasinga babadde babadde mu nkomi okusinga okuweza ennaku ezisukka mu nkaaga era n'ekyo nakyo kkooti tukigigambye era n'ekitunulya ng'ensonga lwaki ebakkiriza okubeera nga beeyimirirwa okusinziira ku ssemateeka waffe owa Uganda kakati Kibalama Tone akkiriziddwa okweyimirira era mu kweyimirirwa kwa Kibalama Tone yeekiikiriddwa asajenti owamagye ennyini mu kifo kya bakolera nga ye anko we bambi oyo agaba bambi n'abeera nga amweyimiridde ate bwamaze ne Namakula Grace naye n'abeera nga amweyimirira okubanga naye oli sajenti wabeera nga anko we ate ono omulala abadde nga amuyinamu nga mukyala we n'abeera nga amweyimiridde n'olwekyo kkooti ekkiriza n'egamba nti senaffe yadde bano nga bonna bantu baffe omuntu yenna asobola okweyimirira yadde oli wamagye munnaffe naye osobola okweyimirira owooluganda lwo owoomukwano gwo okasitonoka kasanti anadda mu kkooti era Kibalama Tone bwatyo kkooti naye nemukkiriza okweyimirira ng'omuntu owookuna eno nno gye twogerako ye bombo kkooti masho w'ondabira mu mutuka wano gye tuva kkooti yaakagwa kati ekiro oba olabira nga busibye tubadde tulina okubeerao ddala okuva ku makya nga bwe nnabagambye okulaba nga abantu baffe bavanga
tusobola kufanga tebata batadde era banno bonna bolabansa nsoma tufudde wonga empapula zaabwe zimaze okusayiningibwa ezibakkiriza okufuluma era nga nabo bafulumye court mash eno nga tuli wamu nabo nebabeera nga baddembe era nga bali free kati nno kibalamatoni naye kkooti emugambye obukadde butaano naye negamba ne ne abamu emiridde miliyoni ssatu ezitali za buliwo omuntu omulala kkooti gwetadde olunaku olwaleero gye tuyita bombo court mash bamuyita Mulindwa Christopher bambi Mulindwa Christopher olunaku olwaleero naye asobodde okufuna okweyimirirwa okuva mu kkooti eno eya mama che ebombo nga munnamateeka we nomupulipresenti nze ne tugamba nti nedda nedda ono Mulindwa Christopher naye asaana okweyimirirwa era tubadde n'abamuyimirira babiri balambirira nga kubaddeko Namale Agnes oyo nno Namale Agnes nga mukyala we ne Ssebaga Bombo military court besobodde okutaku bail ku bantu 15 betubadde nabo olunaku olwaleero etaddeko abantu batano era nga mbadde nkyakunyonyola nti omuntu owokutaano abadde Mulindwa Christopher oyo naye kkooti emukkiriza okuba nga yeeyimirira ku bukadde butaano n'abamwebidde ne bagamba basasule miliyoni ssatu ezitali za buliwo n'olwekyo abantu abataano mu brief abateereddwa olwaleero tunako Nsimbe Francis Lutakome Andrew abasinga mumuyita Sadio Kajuna Amos abasinga mumuyita Tata Kiberu Kibalama Tone ne Mulindwa Christopher owabo olwaleero kkooti y'amagye ey'ebombo ebatadde ku bail era nga munnamateeka w'obushami mu Malende mbadde okubeera nga abantu abo tubakiikirira ku bwereere nga bwe twabasuubiza bannakampala ne bannayuganda okulaba nti tetulina kuleka muntu yenna mu kkomera naye kyengezaako okubagamba nti emisango abantu bano gye bavunaanibwa gyonna basangibwa kkooti y'amagye egamba nti basangibwa mbadde enkoofiira emyufu oba ze tuyita red berets era y'ensonga lwaki babadde mu kkomera abasinga bwe gibaddemu beyond 60 days naye nga kyenjagala okukugamba muganda wange nawe atuliko atulaba nti abantu bano nti abantu bano bonna 15 kituufu baleeteddwa mu kkooti ne tubalabako era tubadde nabo tunyumiza nabo tukubyemu olwali nabo batunyumiza embeera y'ekkomera ne batunyumiza buli kimu naye kkooti ebaleesereeti ddala nga bennakugambye twakeddewo ku ssaawa emu ey'okumakya naye ezi zino ssaawa emu twakafuluma bufulumi kkooti maasho era n'abantu busibe baffe abataano abo tuvuddeyo nabo wabula kyenjagala okutegeeza nti wasigadde abantu baffe 10 abasuze nga tebakoleddwako era ng'abantu abo tugenda kubakolako enkya ku makya n'olwekyo abantu abo abasigaddeyo kuliko Kibalama Ronald kuliko Kabega Abdul Majid kuliko Jonjo Ronald abasinga muyita Junior kuliko tukamshabe Silva tutwama Joseph Kabito Sharif Tumusime Rashid ne Mubiru Sulaiman Kabogoza Peter ne Serwada abasinga muyita Kansanga bannange abazadde mwenna abaliyeyo baganda banga baliyo emikono gyange abaliyeyo ng'obadde onoonya omuntu wo abantu amanyago genkusomera bwobanga muniya muganda w'omukwano gwo omwami gwo mukyala wo mukwano gwo kkojja wo mukoddomi kyekyo ensonga tuzikolako bulungi nnyo n'olwekyo bw'oba olina gw'owulira mu bano ng'omumanyi enkya osobola kukeera ennyo mu kukeerezeko kola n'ojja ebombo ku military court nga ssaawa tezinaba kuwera bbiri oba kusaba bbiri zennyini oba ng'otuuse ng'olina olupapula lwa LC1 ne National ID yo nga obyokyezaamu National ID jangu nayo nga eri original ne LC leeta ng'eri original naye obyokyemu kopi nga bbiri tekiina buzibu bwonna kiba kituyambako n'olwekyo bw'oba olina omanyi Kibalama Ronald ng'omumanyi oba ng'omanyi muganda oba mukwano gwe ng'omanyi Kabega Abdul Majid ng'omanyi Jonjo Ronald aka Junior ng'omanyi tukamshabe Silva Lutwama Joseph Kabito Sharif Tumusine Rashid Mubiru Sulaiman Kabogoza Peter ne Serwada abasinga mu dimita Kansanga ng'obamanyi oba ng'olina muganda we g'obamanyi oba mukwano gwe oba comrade bannange fuba okulaba nti munnange oja mu kkooti enkya ku bombo military court ng'ozenga omuyima obanga surety kubanga tulina challenge yokuba nti leero tusibye twetolanga tunoonya surities abagenda okwemirira abantu baffe bano mu bombo nga bwe nabagambye mu live yange eyasoose era mu butuufu abantu bano tubafunye abasinga obungi naye ate wakyaliwo bannaffe kwaba 10 abasuzeeyo nga tebalina ba surities n'olwekyo tukugamba nti bwoba olina gw'omanyi ku bano osobola okukeera enkya ebombo ku military court n'ogamba nti osize okweyimirira omu ku bano ng'olina empapula ezo tewali buzibu tujja kubeera nga tukwatagana kubanze njakkeera
bomba ku military court encha kumacha okusoka neba ne 10 abasigadde nabo tubinanga tuba jeyo so njagala kwebasa abantu mwenna ababadde nga bagobera live weno okubera kumacha wenna jikoze nemba nyonyona tetusobola kolera live mu court munda neno court eri strict ya court masho tosobola kolera mu live munda tosobola kubera nga okola ekintu kyonna ekitegeeza ekifaananyi okujjako nga oyagala bose kubanga bayisoga zabwe ezisinga ziretambulira ku protocol ate za security norwecho chensembya okubera nga mbagamba kubebaza abo na abasobodde okubanga moyina chemukola oba chemuweleza tusibye mu court okole twase mu court masho zabadde ndo za sawa mukaga okwenda tuli mu court paka kati tubadde twakamaliza court maze mu over 6 hours nenga tukoze abantu baffe abatano ne batebwa ate osigaddeyo abantu 10 era abantu 10 bemba somedde abagulayo ba mu court incha oyi abateereddwa kamba baddiremu kwa babaka jja ku life abateereddwa court masho olwalero oba court ya maje ebombo kuliko Nsimbe Ronald kuliko anno kuliko Nsimbe Francis kuliko Lutakome Andrew abasinga muita Sadio kuliko Kajuna Amos abasinga muita Tata Chiberu kuliko Chimana Matone kuliko Mwindwa Christopher 10 abatateereddwa ngo musango gwabwe gugenda kuulirwancha era tugenda kera by saa 2 tujja kuba tuzze bombo court masho kuliko Chibalama Ronald kuliko Kabega Abdulmajid kuliko Junju Ronald abasinga muita Junior kuliko tukamshabe Silva Rutwa Maj Joseph Kabito Sharif tumusime Rashid Mubiru Suleiman Kabogo za Peter Nesurada abasinga gumuita Kansanga no lecho echiche tuliko chenjagalo batageza baganda bega abantu banobo ndabe mulaba bakwatiwa before ebyenja ulo Kampala district abasinga malada Masaka abala obitulu bya Uganda ebyenja ulo gabatekebwako emisango ejo bantu bali babadde enkofira emyufu jibaita red beret abasinga obujije manyo enyo je twakozisanga enyo obaje tukosenyo ejibata enkofira ya people power yabakwasana baga mate chambalecho chifanagana echama je era bonna bano bencho kale 15 je misango je bawere nemba najo nayenga tuina okulaba nga banna funa twana okulaba nti bavayo mwabale nnyo kuli agesa kukuba ko chaweleza nayenga ala kugamba nti tusola kola live mu court era na watu wafe 10 encha bonna tugenda kubanga tuwetaga okubelanga tubayamba tulija kusobola kola live nga tuli mu court tuizo mtakola live kumacha kuba court ngenda kera nyo bobo ina cho sobodo kuweleza okuyamba ku bantu bano kubere zibasi basabidde okusasula mu cash uweleza ku namba 0752515188 oba 0702515188 kaka santi nabe yeri pinned up era ere tamanya gage agashame mu malende bobanga tosobodde kuweleza mu mane osoboko samane gram okusobola okuyamba kubana famenja lolo makomera genja lolo okubera gatala gokula manga tubajayo bana nge jagala kubeba samwe na jagala okubeba samwe okusobola nga mwe muli briefly in English I want to brief you my name is Shamim Malende the Kampala woman member of parliament elect under the National Unity Platform ticket today I spent the entire day at Bombo Military Court trying to secure the release of our 15 comrades that were supposed to be presented in court today these 15 people in brief are we have Nsimbe Francis Chibalama Ronald Lutakome Andrew aka Sadio Kabega Abdulmajid Junju Ronald aka Junior Kajuna Amos aka Tata Chiberu Chibalama Tony Tika Tukamshabe Silva, Lutama Joseph, Kabito Sharif, Tumusime Rashid, Mubiru Suleiman, Mubiru Christopher, Kabogoza Peter, and Sarah Da, aka Kansanga. All these 15 people are supposed to be presented before the division court martial today at Bombo Military Barracks or at Bombo Court Martial. And I'm happy to inform all of you here in Uganda and in the diaspora, whoever is following, that all the 15 people we are presented in court today, the chairman of court was present, the judge advocate was present, the clerk was present, the state prosecutor was present, the defense counsel was present, Shamim Malende was present in court, everyone was present in court, the prison was present, and all our fifteen comrades were presented in court. So we were able to proceed with the bail application of these people, but as of today, the court could only manage to grant bail to only 5 of them. So today we were able to secure bail for 5 comrades. The first one is Nsimbe Francis, the second one is Lutakome Andrew aka Sadio, the third one is Kajuna Amos aka Tata Chiberu, the fourth one is Chibalama Tony, and the fifth one is Mulindwa Christopher. Those 5 people have been given bail by military court at Bombo Court Martial.
However, there are 10 people that have not been granted bail, but their bail application is going to be entertained tomorrow morning by the same court, Bombo Military Court. And these 10 people are Chibalama Ronald, Kabega Abdulmajid, Junju Ronald, aka Junior, Tukamshabe Silva, Lutuama Joseph, Kabito Sharif, Tomosime Rashid, Mubiru Sulaiman, Kabogoza Peter Serada, aka Kansanga. These 10 people, their bail application is going to be entertained tomorrow. So tomorrow, it means that tomorrow I have to again wake up very early and ensure that I attend this court so that we can offer these free legal services to our comrades. Like I have promised you, and that is my commitment to you, is that Chami Malende, I have pledged to you that I'm going to be providing these free legal services to our jailed comrades, all victims of political persecution, all persons that cannot afford lawyers across the country. It's not only limited in Kampala, but all these are Ugandans and these are all our comrades, and they're entitled to legal representation. So I'm here to help them. So tomorrow morning, like today, I spent the entire day at Bombo Military Court trying to secure bail for all our comrades, and 5 have been released and 10 are pending tomorrow. So tomorrow I'm going to be spending the entire day again at Bombo Military Court trying to secure bail for our comrades. I want to thank all of you that have managed to contribute something towards the bail, because most of these people, most times they are released when you're supposed to pay cash bail, you're supposed to pay some statutory payments within in the bank so that these people can be released. So I want to thank everyone that has made a contribution. And I also want to appeal to you that if you want to make any contribution towards release of our comrades, helping in the bail and all that, you can always send your payments or your contribution to my mobile money numbers. I have MTN, which is 0772-55-1588, but I also have Airtel, which is 0702-55-1588. All those are registered in my names of Shami Mali. So when you're sending money, it will reflect my names. But you can also feel free to use MoneyGram in my names of Shamim Malende. All that money will be all that contribution will reach me directly if you use those two numbers, and I'm sure that the numbers have been pinned up for you to actually, you know, get them and for future reference and use. So basically, I want to thank everyone, but I also want to appeal to you before I go that when you are appearing in these military courts, we are not supposed to, we are not allowed to do lives within the military premises, you know, the barracks premises. We are not allowed to, not even to take a photo, even do a live or anything. So usually we have to do these lives when we are on the road, or before we reach the place, or after we have left the place. Like I did a live in the morning when I was briefing you that I'm going there, and I was giving you the list and how much and how I need all of you to assist, you know. Those of you want to follow up, to, you know, to be in the know, I was giving you an update in the morning, but I was on the road. And even right now, we have just left the court premises because we could not do a live within the barracks, within the military court. We can only do it after we have left. So we are doing actually this live. I'm giving you this live on my way from the Bombo Military Court to my home. So basically, if for any contribution and for whatever assistance you want to give, you have to either give it prior. Yeah, or because if you give it, we cannot do lives within when we're already within the premises of court. So when you're already in the premises of court, you just have to utilize what you have sent to assure that we assist our persons. And you have to know that, you know, this thing is going to go on, because we want to move around the country to see that we help our comrades. We don't want to leave anyone in jail. We don't want to leave anyone under detention. We don't want to leave anyone without legal representation. And Shamim Malende is offering free legal services, pro bono services to victims of political persecution, to victims of these other cases, to people who say that, you know, we are under illegal detention, to people who cannot afford lawyers. And that is what Shamim Malende I'm doing, and that is my mandate, and that is one of my roles in the National Unity Platform. And it does not matter whether you are NRM, DPF, DC, GMA, whatever it is, but as long as you are caught illegally, or as long as you need legal representation, we are there for you. We must act as the best example to the generation that we need to lead, and to the generation that we are. So we must act as the best example to all of them, and we must know that Uganda, we must depict or bring up that picture that Uganda is one and we are all one. So we must be there for each other in good or bad, as we fight for liberation, as we fight for peaceful transition of power, as we fight for everything. We must ensure that we use all our resources to help our comrades. So whatever you can contribute, Shamim Malende can only contribute the professional services by offering free legal services, by giving free, by not charging instruction fees to representing our clients. But for you, if what you can contribute is money, just do that. And you can send on my number, it is already paid
end up, it's in my name. So you can use mobile money, MTN or Airtel. It is 0772-55-1588. Or you can use 0702-55-1588. It is all in my name, Shami Malinde. You are also free to use MoneyGram. So I want to thank all of you who have already contributed something. Those of you who contribute every now and then towards the fuel, you know, I just want to thank you. Sometimes we are too overwhelmed. We are always, you know, I'm always chasing cases here and there because we have to ensure that our comrades come out of jail. But I have you at heart. But you know, the foot soldiers, we have to really, they are paying a high price for us. So we have to ensure that we are there for them. These people are being arrested for wearing green berets. These people are being arrested, you know, some of them were picked during the election period that we just concluded. So you understand that we must be there for each other, we must be there for them. And we are telling you that we are non-violent, and we are telling you that we are not here to defend lawbreakers, but we are here to defend innocent people who were taken in, but you know, they have to get free legal representation because they cannot even afford to pay a lawyer. That's why Shami Malinde, I come in. So I want also to thank the leadership of the National Unity Platform because it's inclusive in nature. We came as people power and we're inclusive in nature. We do not segregate. We do not segregate against anyone. We do not segregate. And also want to thank the fellow legal team of the National Unity Platform for the commitment that, you know, some people, some lawyers go to Masaka, others go to Mbale, others do the presidential petition, others go to Bombo Barracks. We are always like that. We are spread everywhere, but we must see that we achieve justice for each and every one of us. So my assurance is just to tell you that we shall continue to do this work. We shall continue to stand in for our comrades. We shall continue to ensure that we help, we assist each and everyone. And I call upon you, whether you are here in Uganda or in the diaspora, to help in any way you can. Yeah, but please ensure that focus on the main issue of assisting our comrades. Use all your resources, use all your whatever your profession is to assist someone in need, even in your community. Hey, Gamalitisa, I just want to thank you so much. No kuwe na ngamba sivula tiba na gemwa vale nyo kwele kereza data wa mwale nyo kwele kereza budde nembele ngambele kwa kula iveno. Banda gembele kwa wae kwa kumanya information kumanda wafabantu wafabasibidua banje nyo. Wajibajia koti chijibajia. Ani afumia nata na furuma. Bela nga uchekinga peji yangeno. Ujiteka mu at Shalende. No mala no njiga Shami Malinde. Auja kuleta live yange peji yange. Tufu yenyini ya Shami Malinde ya Facebook. Nina emu weti. Era no recho uwele nga ufuna information yon. Na no wango ino mtu ya kumula kwa wae legal representation. Usula okube nanga esongi yo ojiwele za message oba okubera ngo kubako netubera nga tufuna information tusobola kwanga tukuyama mkono nya abantu mwe abazadde abadde bakubira masimu mikwano jange baganda bange bonna buli omu nga bambuza abaana balanga nga babanage jala mbere ku life sange mubere nga bambu bana kwa kati abamba mwa banga kati nga basimbe tubazudde baruta kome tubazudde bakajona tubazudde bakibalama tubazudde bamunindo Christopher tubazudde kati ate tuina okulana okulama nga bavaayo bakabega ate njala kubategeza tuwaluwa abantu abalala abaana abalala bangi cause list zikyajja mu court martial zezenja lwenno yenyini bombo court martial eina abasukka mu nkaaga abalina okuletebwa naye balina dead zezenja lunja kubanga nsi bategeza tubere nga bannaffe tubayamba ate eno kasi ye court jukati nayo musango wa edi mtu okutafainiza mu high court okugeza ko okulaba nti nno court eberanga ebasaba ebakiriza okuberanga beyimira ekyo nakyo tujja kuba tuongera okuba update ku nsonga ezo ne court martials nyingi around the country ate twagala kubaga mati musikale nga muli baddembe musikale nga mwagala Uganda mukutebere na mutima gwa Uganda ogukulembera ate mwabale kwagala Shami Malinde mwabale kunonda ngomba kwa mumuchara wa Kampala district ate singenda kuberanga mayiwa mwabale kwagala President Robert Chagulanyi Seta mwagala mwabale kwagala NUP ate mwabale kutegera chibaita people power mwabale nyo mwabale da thank you so much for your time banange awo muzoromba sibudde. Thank you so much.
yes bana fe abarunki mwina abaliko page ya Shamim Malende yanze mwenyine Shamim Malende umba kwa mchalo wa Kampala district munonde NUP ticket munamateka wa mama munamateka wa NUP munamateka wa people power atenga nkole ya Malende and Kampala advocates. I'm a commissioner for Oats and the Notary Republic. Yes, welcome all of you. Ekisinze okutuleta olunaku olwaleero nzize ngabe nabategeezezza akedda nti twabadde tulina olugendo lw'okujjako kotimasho ebombo okusobola okulaba nga waliwo bannaffe 15 abakozi lisitingiddwa nga bagenda kuletebwa mu kkooti olunaku olwaleero. Bano nno be bamu ku bantu abo abangi ennyo abasse baletebwa mu kotimasho ez'enjawulo ng'ovudde ku lisiti eri gye nabawa eriko abantu abangi. Abantu bano abaletebwa mu kkooti olwaleero nabo lisiti y'abantu balala. Wabula tubadde tufollowinga okulaba nti nno abantu baffe tugoberera okulaba abantu baffe abanjawulo abaletebwa mu kkooti zino n'olwekyo olwaleero abantu baffe bano 15 baleeteddwa mu kkooti yaabwe ebadde scheduled olwaleero eno ku military court ebombo era nga bonna bategeezezza nti nabadde nina okukeerayo okulaba nti nno ŋŋenda okulaba nti ndaba ensonga ezo zimidde n'okuyya okulaba nti abantu baffe bagenda kubenanga beeyimirirwa abantu baffe bano bali 15 kuliko Nsimbe Francis kuliko Kibalama Ronald kuliko Lutakome Andrew aka Soja kuliko Kabega Abdul Majid kuliko Junju Ronald aka Junior kuliko Kajuna Amos aka Tata Chiberu kuliko Kibalama Tony kuliko Tukamshabe Silva kuliko Lutuama Joseph kuliko Kabito Sharif kuliko Tumusime Rashid kuliko Mobiru Sulaiman Mulindwa Christopher Kabogoza Peter Nesirada aka Kansanga abantu bane 15 twategeezeddwa nga baletebwa ebombo mu kkooti masho olunaku olwaleero era nga munnamateeka wa people power munnamateeka w'abantu abanyigirizibwa Shamim Malende ne tusalawo ku bantu tulina okujja tuwe olw'ekigere tulabe nga bannaffe tufuba okulaba nti beeyimirirwa n'olwekyo mu kkooti masho ensonga eno tubadde tugikwasaganya mpolampola naye nga bannabategeeza nti kkooti eno tebakkiriza kukwatirayo live zonna oba okukolerayo ekintu kyonna okuyingizaayo kamera mu ngeri yonna n'olwekyo okujjako ng'oli accredited journalist bo bennyini gwe bayisizzaawo ate nga ensonga ekulesi bamaze okwakolofinga n'olwekyo tusazeewo tutekingako break okulaba nti nno tukola live eno okusobola okuwakudetinga kiki ddala ekitufu ekigenda ddala mu maaso kakati ekisookera ddala ekiriwo kiri nti nga bwe mumanyi ensonga zino abantu baffe bano beetaaga okwenyiga ku nsonga za bail n'olwekyo abantu baffe bano 15 kubanga baleetebwa mu kkooti eya Bombo court martial okulaba nga tubafuna release orders tulina okubeera nga tweteeseteese mu ngeri emu oba endala n'olwekyo tuguddewoko okulaba nga twetooloolamu okusobola okulaba nga tutambula wano na wali okulaba waawe tuyinza okubeera nga tujja ne ku kasente akayinza okubanga kabayamba okubeera nti nno tukola ku nsonga zaabwe ez'okweyimirira abantu bano nga bayikubambe bali 15 era guno omukisa gwe tukozesesa ne tuba nga tukuba live eno okusobola okuba nga bannange tubategeeza nti abantu bemu 15 bano betuliko era batuva mu kwetooloolamu kuno okufuna kabureka tubadde tufunye tukusazeewo tukubeere mu kalayifu kano mubeere nga mufuna engeri yonna yonna gye musobola okubeera nga muyambako musobodde okuyamba oba olinako owooluganda lw'okwabo beensomye nga bulijjo tomanyi gyali tukutegeeza kati nti ali mu Bombo military court era nga eno gye tuva ate era gye tudda tuli mu kwetooloolamu okulaba nga tubafunira ku kasente akasobola okuyamba abavaayo baveeyo n'ekirala tubakubiriza abantu baffe abalungi tempanga mulina abantu bamwe ababagulako tubasaba okubeera kino mubeera nga mweteekateeka n'abantu ababeeyimirira nti essaawa yonna we balabikira tuba tusobola okuba nga tulina basuarities ababeera nga babeeyimirira mu kkooti oba ku police bond n'olwekyo kyengezako okubategeeza nti yonna ayagala okusindika obuyambi ku bantu bali 15 okulaba nti nno babeera nga bafuna engeri emu gye bayambibwa osobola okuweereza ku nnaku oweereza 0775518 ereeta amannya ga Shamim Malende essimu yo eri 0775518 oba eya Airtel Money eri 0702515518 ennamba ezo ziri bbiri emu ya MTN Mobile Money endala ya Airtel Money zonna zireeta amannya ga Shamim Malende so ina gy'oba osazeewo okukozesa osobola okubaako ky'oyamba kubanga tuli mu kwetoloola nga tugezaako okulaba nga tufuna
funds okusobola okuyamba bannaffe bano baleme kubeera nga bavundira mu makomera obwemage baleme kubeera nga n'akasente akatinyaka okubayimirira kabula kubanga munnaye nga bumanyi kati uganda yafuka yakuyambagana wano nawali abaana basitwalibwa ebifo bisalibwako abantu ne batwalibwa okubuuzibwa kano na kali abamu babaliriza bali kitali abala bamanyisaali mu mitali kotis zino ate abalala mu civil kotis zaffe so n'olwekyo tugamba nti buli omu alina kubeera nga tukwatira wamu ate gwe atayagala kuweereza sente obanga mu nsi yammwe temulimu kyebayita mobile money system osobola okubeera ng'oyita ku moneygram obanga okozesa moneygram era okozesa amannya gashamimu malende direct ate na njagala okukugamba nti abantu baffe bano mbakuddiramu gwe abadde yakatoyo ngako bali abantu 15 betuliko olwaliro okuva mu kontinasho okulaba nti no bavaayo tulinako nsimbe francis tulinako kibalama ronald tulinako lutakome andrew abasinga mwita sadio tulinako kabega abdul majid tulinako jonjo ronald abasinga mwita junior tulinako kajuna amos abasinga mwita tata chiberu tulinako chibala matoni tukamushabe silver tulinako lutoma joseph tulinako kabito sharif tulinako tumsimi rashid tulinako mobilu sulaiman tulinako mulindwa christopher kabongo za peter neserwadda abasinga kumwita kansanga banange abantu bafaabo baleetebwa leero ebombo potmasho era ensonga zaabwe obwedda zetuliko ku bombo potmasho nga twetolola wano nawali fayiro tuzitunuddeko ne bagamba nti ebisito bisinga emisango egisinga okubeera nga gibavunaanibwa gyegyo emisango egyokubeera gibasangibwa nga bambadde ebyambalo ebiteeberezebwa okubeera ebyamateeka ebyamagye jjukira nti abasinga obungi basangibwa nga bakozesa red berets abasinga bino ebyambalo ofloza nup so ne bwe batyo ne bamaliza nga balisse mu kotmasho ate abalala babagamba nti no babasanga nga balina amasasi oba ebyokulwanyisa ngaate binakuba bya UPDF ate abalala bobatugamba ne twogeddeko nabo abatono nti fe balimba nze nali wange ne bajja ne bansalako ne banzijamu ne bansalako omusango ne bankuba ebifaananyi nga nyambadde engoye ezo naye nga sibeeranganako n'ezo naye ngera tuki tukugamba tife nga bannamateeka ze gashamimu malende kye nabasuubiza kintu kyengenda okukola kwe kubeera nga tuwolereza mikwano gyaffe baganda baffe bano ku bwereere era nze nasalawo okuteekawo legal services zino mu political platform ya NUP oba eya people power era ngene NUP okulaba nga tuyamba baganda baffe si kindi tatufayo oba ova mu NUP oba ova mu NRM oba ova mu DP oba mu FDC oba mu JEMA oba mu ki kasita obeera ng'okwatiddwa mu ngeri ey'obutali obuvunaanyizibwa mu ngeri ey'okubeera nga wetaaga okutaasibwa mu mateeka nga okwatiddwa on the wrong side of the law oba on the right side of the law naye nga bakumanipulatins oba mu ngeri yonna tebaba neteeka obuvunaanyizibwa bwaffe nekujja okulaba nti ensonga ekuteekeddwako ddala tulina kulaba nti nno tukujja mu matiga bwe kiba nga ddala emisango gukuwayiriziddwa ne tulaba nga osettingibwa free n'olwekyo kyekyo lwaki shamimu malende ne wayo okuba nga nkola pro bono services zino pro bono services zino ze tukola okuwolereza abantu ku bwereere victims of political persecution n'abantu abalala bonna twakikola nga kyabannakyewa era tugezako okubeera nga tuyamba abantu bano mu ngeri emu oba endala nga tetugambye nti oba kino oba kiri n'olwekyo tukugamba tutya tetusosola bibiina byabufuzi tetusosola amawanga tetusosola madini kubanga NUP yo yewaayo Robert Kyagulanyi Ssentamu yewaayo leadership ya NUP legal team ya NUP twewaayo Shamimu Malende yewaayo omubaka mu mukyalo wa Kampala district okulaba nti ebitabo abikozesa okuyamba abo abanyigirizibwa abatasobola kwafoodika bannamateeka era kyekyo lwaki tubadde eno ebbombo mu kotmasho ategeera tukyaddayo kugambye tuli mu kwetoloolamu tugezako okunoonya akasente wano nawali akasobola okuyamba ku bannaffe okubeera nti nno bavaayo mu ngeri emu oba endala n'empapula ez'enjawulo ezisobola okuyamba abataffe okubeera nga babeera nga bayambiwa okubeera nga beeyimiddwa naye nga bwe nkugambye nti prisafu y'okugaba bail eba mu mikono gya kooti n'olwekyo ffe nga bannamateeka tukola kyetuteekeddwa okukola ebirala ne tubeera nga tubireka kyonna ekitwetaagisa okulaba nga tuyamba bannaffe ffe tujja kukikola okulaba nga tubayamba nakugambye nti bwe tubeera ku court martial wali oba mu military barracks tetukkirizibwa kuyingiza ssimu era tukkirizibwa kuwa yadde ekifaananyi oba okubeera nga okoze live n'olwekyo kyokulaba nti tufulumamu ne tuba nga tukola live zino osobole okubeera nga mumanya kiki ekigenda mu maaso n'olwekyo okugamba oba olina kyoyagala kyonna okusindika oba oyamba ku bantu bano abali mu kkomera abaleeteddwa mu military court osobole okubeera nga obaako kikyoweereza ekyo nno okiweereza ku ssimu yange ya 0772515188 ereeta mannya ga Shamimu Malende era eri pinned awo waggulu oba 0702515188 era nayo ereeta mannya ga Shamimu Malende osobola n'okozesa moneygram kyonna kyoyagadde kiba kikola okubeera ng'oyamba oba oli mu uganda oba oli bweru wa uganda ate kigaana tulina okwebeereramu ffenna buli omu n'okozesa ekyo kyolina okusobola okubeera nga oyamba omuntu waffe owa bulijjo tukugamba
Nchorwa lero bano mivali mkomena encha abalala. Tuina matu wanji abafudenga, abafili demu struggle. Tuina manji abasibidwa. Tuina abakidnapping kidwa chishano unya. Atele kwa matiku bomo military barracks. Gali wenda kwa listi esuka. It was over 98 people. Bali basuka mcheda mumunana. Eno tandi kwa, embo tandi kwa. Kwa tizo na ezisinga obundi zuju demu abantu wa feno reche tujanga kwa tujia. Gino gwina kwa mulimu kwena nga tusu wala kutasa matu wa fe. Bali wena kwena nga basigala mumu makomera. Tuna mwena kusigala nga fe tutambula mtambuzinga tutambuzo vula mga atepo kwa basigala deyo. Nora chotino kwena nga tuwebidamu. Kuga mangasha mima nidebe na sana unenga matine wa deyo. Oko saliko profession yange. Okuyamba abantu aba nyigiri zibwa. Aina sete kwena wezo woko zisa okuyamba abantu. Aina ebi wandi kwena ebi woko zisa okuyamba abantu. Aina influence na wajo woko zisa okuyamba aba nyigiri zibwa. Buli omu choyi na choba oko zisa okubeda ngo yamba. Oyo asola okuja oko imi Monto, Guamani, Nawechova, Okozessa, Norecha Tugama, take Kusawi, send by at the end of the day, Tugala, you got the Yamu, Tugala Fena to them, Tugala Possessora, Tugala Koyamba, Chichu, which is Singamu, Wangaba Kumat, the Bumakama, Tibano Tuaku Tabacola Fujo, Tuaku Tabon on Amin to Tuaku Bacola Amin to Emega Amateka, Ninga Tenafe, Avantuaga, but ya, Fenafet, why is it? Fenafet, what was Sungazabia Fuzi, Norecha will say the Aina Evia Yogera. Let the end of the day for Namateka to Jonga Bridge Wakati. Nchukama nti gomukumatemba wo gama nti mwana yakoze kino leta obukaka fu obukiraga atena mwana akama nti asize such koze fene tukolanga gap eyo okulamaga justice eri sub gabantu bafete basibwa bwerere nga tabuzibwa ku bwerere era abona abali nyiride amateka tukezako okulaba tufuba okulaba nti no mazima no wenkanya bifoneka era nga tukugama nti mbera mutukolera mwana muchimanyi sinyangu olembera yesindi olembera yebyobufuze eriwo olembera yokunkenke eriwo abazadde banji batukubidenga mukaba abantu banji denga mukara amaziga naye tugama tufena tuina kuberanga tuli bagomo ate nomunage kyewunyisa naalumanya ne salumanya sagalo gameti kino kiri ku NUP yoka sagalo gameti kino kiri ku FDC yoka oba DP oba Jema nedda sebo kino naba NRM kibatwalemo kwanga ibajja okuyola nga waliwo ekintu kyebanoonyerezako waliwo okunoonyereza bakumaddembe kubakola tebasooka kubuuza ku nju kino ya NRM wasi ya NRM amunanga bafuuka babatwala ne bagenda ne bakola okunoonyereza kwabwe nolwekyo banawo bavuka betulina mwano tulina mu bonna bonna nga bakinta mulinenge ekikulu nti bonna bannayuganda ate bonna bantu baffe so mbagamba ntya shamimu malende njagala okubeebasa abo n'abagezaako okuba nga muteekako kyemuteekako okusobola okubeera nga tuyamba abantu baffe ne basaba abatera okumpereza wano gamba ntya shamimu ezosibalesanga amafuta okusobola okubeera nga otambuza omulimu ogoyamba abantu njagala okubeebasa abanyamba mu kalulu n'abasinza kuyamba NUP abayamba abantu bali abducted. There is allegations of abduction, tuna allegations of murder, tuna allegations of illegal arrests. Bibe bintu bisatu ebisinga obukulu ng'ovudde ku kyokuba nti waliwo ne allegation ey'okugamba nti no akalulu kakyagulanyi ssente mukakwatibwamu then ne allegation endala ezifaanana bwe zityo n'okugamba nti ezo allegations eyobantu okusibibwa ku bwerere nga bwe bagamba oba nga bwe kigambibwa buli wamu n'okubeera nti abantu bali abducted n'obutemu ezo ze investigations zetutambulirako naye nga shamama ninakugamba nti abasibiddwa mu kkomera ne tebatusobodde okutuukako tugenda kubeera nga tubayamba n'olwekyo ffena tubeere nga tuyambagana tubeere nga tuyamba omuntu waffe owamansi omuntu owa bulijjo ffena tuli bakozi bafujjo nfujjo abagazi b'enkyukakyuka si bakozi bafujjo abantu ba NRM nga baagala enkyukakyuka ate ey'emirembe n'olwekyo tugamba tya kyobola nti tukozesa amateeka tujja ne tugamba nti yadde tulina complaints mu gavumenti yadde tulina complaints mu uganda nga bwetambula tulina okusigala nga tetutambulira mu mateeka gena ne president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atutegeeza tulina okusigala nga tutambulira mu ngeri y'amateeka kubanga amateeka y'engeri yokka ey'okurespectinga n'okuwekitiibwa buli muntu ate amateeka bwobanga ogeekutteko era tosobola kubeera ng'ogwa n'olwekyo nga betulwana okubeera nga tukyusa n'okweddiza byonna bye tulina okubeera nga tweddiza tulina okusigala nga tutambulira mu mbeera ey'amateeka tuleme kubeera nga tubeera violent tubeere nga tukola kyetuteekeddwa okukola kyobola tujja mu kkooti zino twandibadde tuzizira ne tugamba nti aa engeri gye babatwala mu military court sijja kugendayo naye ate munange bwe tutagendeyo baganda baffe mikwano gyaffe bajja kubuulirayo nolwekyo kyakola shamimu malende omubaka mu omukyalo wa kapadisi ne waine nga matya aa eno saavisi y'okuyamba abantu bonna bannayuganda sigenda kuba mu kampala disitulikiti aa bonna neetooloola kyobola nti kati onsanze ndi eno bombo gye njiyiza obulamu gye twetooloolera tunoonya abantu abagenda okwemirira abaana baffe tunoonya akasente akagenda okutuyambako okusasula empapula ezimu ezitambula applications tugenda okubeera nga tukola ebintu bingi ebyanjawulo nandibadde nga mati aa engeri gye nkiikira kampala disitulikiti nina kulipresentinga ba kampala disitulikiti naye lwaki ngaate bano bonna bantu baffe bonna bawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu bonna bagazi ba nkyukakyuka bonna bavubuka ba generation eno bonna abantu abaagala uganda ennungi ate bonna
ali wamu na fetire na fina at the end of the day tuli banna Uganda never know batugenda okujjako nabo sebo ba bali mu government aba bali mu kulembeze nabo banna Uganda no lweche che tuliko tuli kuagala kuzimba Uganda ya wamu tuli kuagala kuchisa okulembeze bwemine tuli kukubanira banna fesa weno abakwatibwa ngabagamba nti bakwatibwa obwemaroke ngabawambidwa kuwambibwa to a free legal representation no lwecho chenja kala kuwagamba kwabatali akaneyo wako yakala kujukisa nti abantu wetu liko lwalero bali 15 tina ko Simbe Francis Chibalama Ronald Dr. Akome Andrew Ekesadio tina ko Kabeka Abdul Majid tina ko Junji Ronald Gwesinga Muita Muita Junior tina ka Juna Amos abasinga mutata tachiweru Chibalama Tony tukamshaba Silva Rutwama Joseph Kabila Sharif Tomusime Rashid Mubiru Sulaiman Mulinda Christopher Kabogo Zapita Serwada abasinga muita Kansanga abo 15 betuko bobo ko tibasho nenga bena bagama to list very limitless nabagama na providing list ruli ne waru amanya amalaga ya dishe bajja batuongera tina bano bali bakuleta ku bombo military barracks no lwecho bagenda bakosi listinga ko batono batono kali bo batwadde 15 kira bato betugendo kukola ko twagala abantu bafiro beto bali sokola cha batu bafiro era mu komera nga wetuli bali sokola cha batu bafiro sikala mu komera nga kote soro ko abere nabe nanga babere bo rugaba kole bintu yabo no lwecho tupata bisinga wamu enna asobodde okuweleza choba osobodde bambi okuweleza okuya mabambi abantu bane 15 abataina musango abamu kugoba mulekwa abamu kugoba bifamili zabwe esobola ddo bafodinga mirwe de olembera nga mujimanye tewali nsonga gitwa kyecho lwaki kyemu nesalo nenga matibajja kusobola ddo bafodinga munna mateka kumusa sobola bukadde 10 kurepresentinga ono omuntu omomu kati senga mbadde nsala sente zani badde wana milioni ndo za 10 mwansi meka wano ulemu wabamu tadeka milioni 10 wange eno criminal offense ate ya court martial ziba sente meka my friend ziba nye nye jokwa natuwa salu kumiunga na nitu tawaka na nitu kama katu yambe kubantu kuwelele kumango kusoma mateka wena kuwena mburani na masima na mkwenkanya ate fedo tulu kuwelele saba menye mateka fube tujo kuwelele za tunga mati kibaba wati wame menye mateka ila tuteka kuninga bababa rumiliza wale tobu juri zi yes chovola ba tife tulu kuwelele za abantu alatariba menye mateka na yaba kwa tibuwa we mage ila tunga mati obu juri zi tuteka kune tunga mati tobu juri zi kukakasante mtu ya possession wa uwa mula msangu kusola ne kukwe bwa na yenga ewe natabinina ba uko mtu aina okwe imirida na beranga ava mukomera icyo no cyituriko urwariro aina obuyambi bona bose bora buwereze ku 0 5 5 2 5 5 8 8 8 namba zo simu zona zili tamanya ka shemi mu malende boba to sobode bambi osobola okubeeranga te weereza sente ku manegram na so zifuna bulungi nnyo mu manya ka shemi mu malende nze nno ayogera nawe nze mpaka wo mukyala wa Kampala district omulonde era nga nakayita mu kika kya NUP naye nga basinga obungi bumanyiddeka munnamateeka wa people power oba NUP lawyer oba munnamateeka wa Kyagulanyi Robert Sentamu yes abakati banange abalungi ka ngenda kuba kyusako ndoza briefly in English let me brief you like I posted earlier we have 15 people that are appearing 15 of our comrades appearing before the Bombo Court Martial today for bail application these are in Simba Francis Chibalama Ronald Dr. Akome Andrew commonly known as Sadio Kabega Abdul Majid George Ronald commonly known as Junior Kajuna Amos commonly known as Tata Chiberu Chibalama Tony tukamshabe Silva Rutwama Joseph Kabito Sharif Tumusime Rashid Mubiru Sulaiman Mulindo Christopher Kabogo Zapita Serada commonly known as Kansanga these are 15 people they are being produced before the Bombo Court Martial today for bail application but like I told you when we are inside there at the Bombo military barracks inside there you're not allowed to enter with a phone you cannot do a live there you cannot take photos there if they get you and you have taken a photograph inside there you end up also being imprisoned so what we have done is that we have been there at the Bombo military barracks at the court martial and we have seen what has been transpiring and we have seen the files and everything so we decided to take a break from that place so that we can do this live and update you on what's going on so currently what we are doing we are fishing out for the sureties from this area around Bombo so that we can get sureties for our comrades because some of them have no sureties who are come and then we are also trying to fish out to see how we to see how we can collect some funds for our colleagues so that the bail application can easily be processed for us because there are some documents that we are supposed to pay for these people to actually be released on bail and you know some of these people there are 15 people you may and you may find that each of these sureties maybe to deposit 1.5 million shillings cash in the bank or 1 million shillings but we don't have that capacity to do this live when we are in there and sometimes when by the time they make these orders it is already late and the banks are closing
So that's why we are making this life, so that whatever you can contribute before, we can use it to help our comrades. So I'm telling you that if you want to deposit any money towards helping our comrades, towards their bail application and all that, you can deposit the money on my mobile money number. I have MTN, which is 0772551588. It is in my names of Shamim Malende. It is 0772551588. Or you can use deposit on Airtel Money, which is 0702551588. It's also in my names of Shamim Malende. And now, but again, you can also use MoneyGram if your country doesn't have mobile money services, or if you're not comfortable with the mobile money services, you can always use MoneyGram in my names of Shamim Malende, and then the money card, I can easily access the money and pick it. But what I'm telling you, the purpose of these funds is to ensure that we help out our comrades that are being, you know, being produced in court today at the Bombo court martial, and these are 15 comrades. So we are saying that whatever you can use to assist these comrades, because many people were arrested during the elections, the 2021 elections, and many people were elected over different electoral offences and other criminal offences, so the authorities says. So what we are saying is that whatever you can use to contribute towards their rallies is something very important. Shamim Malende, as your Kampala woman MP elect, I have dedicated my time and my profession to offering free legal services to these people, to victims of political persecution, by representing them in court at no pay at all. And like I told you that, but sometimes there are issues that require some funding some activities require funds to be used. So that's why we say that whatever you can contribute, if for you you can contribute money, yes, it is okay. We just have to come together and assist each other and help each other. So whatever contribution you can bring on table, it helps in this struggle. I told you I brought my professional assistance as a lawyer to offer free legal services to victims of political persecution. But if you can't contribute money, that's what you can do. Please do that. If you can't be a surety, please be so. If you can look after their families left behind when they are in prison, you can contribute, that you can do that. If you can, you know, counsel them while in jail and be visiting them, that's also a contribution. So we just have to be there for each other. What am I telling you? I'm telling you that right now we took a break from the Bombo military barracks so that we can try to fish out, to look at for sureties, some missing sureties for some of our people, and also to see how we can collect some funds here and there for our people who are being presented before the general court, before the division court martial today in Bombo. So that is why we are doing this live. And then we are saying that however, there are people who may be out there, but they are willing to send something to assist these comrades. Because when they are given cash bail in court, you will not have an opportunity to do that live in there, because they don't allow you to enter with phones. They don't allow you to enter with cameras. They don't allow you. It is so strict there that they don't even allow people there. They allow very few people. They can allow a lawyer and maybe just the sureties. So that is how strict it is. So we cannot have an opportunity to do any live when the court proceedings are going on, or immediately after the court proceedings, unless we drive out to tell you this. That is why when we took a break, we said, let's take this live so that we can update you of what's going on. So basically, that's what's going on. Right now, we are finalizing with the moving around. We are about to go back to the general division court martial because the break is yet to be over. But we are telling you that whatever we would have collected and whatever we would have got is what we are going to try and use to say that our comrades come out. These are 15 comrades, and I told you there's Simba Francis, Chivalama Ronald, Rutakome Andrew, there's Kabega Abdul Majid, Junju Ronald, commonly known as Junior, Kajuna Amos, commonly known as Tata Chiberu, Chivalama Tony, Tukamshabe Silva, Rutama Joseph Kabila Kabito, Sharif Tomosime Rashid, Mobidu Sulaiman, Mulindwa Christopher, Kabok Goza Peter, Sarah Da. And I want to update the entire public and tell you that if you want to know more about, you know, the different persons being presented in the different prisons and what, you can always check on my page. And it is this one, because I'll be giving you updates, constant updates of what's going on, the people that we have actually found, the people that have been presented to court, those ones who are still in prison, those ones who are abducted. And like I told you, if you want to give me any information about any missing person, or any of your colleague has been abducted, or someone needs legal representation, is as a victim of political persecution, you can always go through this number or the other number of the 0781. That one can also assist. But like I told you,
this is a summary of what I wanted actually to tell you, but I'm telling you that at the end of the day, we are one people, we are one Uganda, and we are all one, and we all need peaceful transition of power. But at the end of the day, as we reclaim our victory, as we do everything using all possible governments, we must stand there for each other, we must be there for each other, irrespective of which political parties we come from, we must act as one and help each other. Because, you know, this is for everybody. This is for everybody. Even if it's an NRM person who has been taken, but illegally, we must stand up for that person and represent that person. We must be the best example to the people that we represent. We must be the best example to the people to show them the Uganda that we want to see. And we must also know how to handle our opponents and also know how to actually assist in one way or the other, because there are so many ways to kill a rat. And one of the ways we are saying that we have to stand there for each other. We have to stand there wherever there is an injustice, whether it is on our opponent, we have to fight that injustice and ensure that we stand up for all of them. That is why, as Shamim Malinda, I stand up for all of them. When they appear in court, I don't ask for their colors, I don't ask for anything. I just say, if you're a victim of political persecution and you're voting on the, and you are arrested illegally, or you're saying that the claims are false against you, Shamim Malinda will stand for you, will stand in for you without paying any instruction fees. But I want to thank all those people that have contributed something here and there once in a while, for maybe my fuel expenses, those ones who contributed during my campaigns, those ones who are supportive to the NOP legal team, to Robert Chagulanyi Ssentamu and the NOP leadership. Thank you so much. Those of you know, people have sacrificed a lot. I want to salute all the foot soldiers in Uganda. You do amazing work. The media, you do an amazing work. Shamim Malinda, like I told you, I promise you I will not get back on my word. My role shall always remain the same. I shall continue to offer free legal services for victims of political persecutions and other people who cannot afford lawyers. But for now, I came on live because I wanted to tell you, to update you about what is going on at the Bombo Military Court right now. It is our 15 comrades being produced before the Division Court Martial at Bombo Barracks Military Court. It's called the Bombo Military Court. That is the court martial. So that is what I wanted to update you about, because we are not supposed to do lives in there, in the military barracks, in the court martial. We cannot have any life. We cannot do anything. Anything you do, hey, you are arrested there, and then because they don't allow even taking photographs, when you take photographs in there and they find out, it is a taboo. So that's why we had to take a break and come out and do this live, so we can update you of what's going on. But right now, as I speak, within a few minutes, we are going to resume court. Thank you all that have contributed, whatever you have contributed towards this struggle, whatever you have contributed. But I want to warn you and also tell you that if you want to have to know any updates about what's going on, about the imprisoned comrades and what, just switch to my page, and this is my page. Please let no one con you using other pages. I have only one Facebook page, and this is the one. And if you want to find out and verify it, you just have to go and you know, when you search at Shalende, and then you enter the word Shami, and then you click Shami Malinda, then that's my page. And then when you go on my page, you'll find that there are lives that I keep doing every now and then myself. So if you don't find lives on that page, that is not my page. That is not a page that is managed by me. Then you also, I also warn you from sending money to different numbers that do not reflect my name. If someone may say that this is Shami Malinda's page, but then they tell you that, you know, we need funds for this and this. Yes, you can send the money, but if you send the money and you find that the number that has been given to you does not bring out my names, then you know that you have been duped. I just want to warn you, because I don't want people to call you using my name. But I want also to thank you for supporting different people who are in the cause, because we are so many different people who are doing, who are, you know, extending assistance to the different people in this struggle. If you help them in that capacity, it is okay, but not under my name. Don't say that you have given Shamimo's money to another person to help in the issues of, you know, like maybe court litigation and all that. That will be conning you. If you want to send money for anything in the struggle, direct to Shamim Malinda. My numbers are always open, and those are the numbers 0772 55 15 88 or 0702 55 15 88. I want to thank everyone in the Ugandan community and in the diaspora. Thank you so much for supporting us. Thank you so much for being there for this struggle. Thank you so much for loving the less privileged. Thank you so much for everything that you have done for us and for the entire NOP leadership and the People Power leadership. Thank you for loving Uganda. Thank you for uniting Uganda. Thank you for loving your country. Thank you for the financial support and for the emotional support and the psychological support and all the advice. We really appreciate everything. Shamim Malinda is my name, your Kampala woman.
member of parliament elect. Ah, yes. Asembia konga mbasibula muluganda banange muluganda mbasibula shame mu malende munamateka wamwe ombako mchalo wa Kampala district omulonde mwe bale nyo kunonda banange abantu machinge division yawo kamwempe division Lubaga division Kampala central ha banange nakawa mwampo buduru. Thank you so much my gundi yange yokayoka yakubaga matino tetugenda kuberanga tuba tuba tidirira obanga tuba yiwa wala tukena kwa tisena tukole chocho tusekedwa okukola banage watu wala musono military courts tetukeriz wa kola yolex nonde chicho nacho obo ya galo kuwerezo kuyambo mtu ye na alimu jeno court macho obo ya nakuya no chuweleza after roja kula bayo court session ilila ivunge ilimu court macho nge kwa sala ivu zino ize simu kumanga tisekeriz wa bali very strict mwebale nyo mwebale nda Erumenius shami mandide Kampala Woman MP Kampala Woman Member of Parliament Elect Nationality Platform Lawyer People Power Lawyer. Thank you so much. Yes. Abantu baffe abalungi mwenna abaliko ku live yaffe Charlie Shame mu Malende omubaka wa mukyala owa Kampala district ate munnamateeka w'abantu looya w'abantu looya wa People Power looya wa NUP ate looya wabo abanyigirizibwa Shame mu Malende nga bannabategeezezza dda nti tusibye olunaku lwonna ku Bombo military court oba gye tuyita court martial ey'ebombo ku lw'abannaffe bennabategeezezzaako 15 okuba nti babadde balina okuba nga baleetebwa mu kkooti mwana watu nga bwe naba kusomedde abantu baffe 15 bonna baleeteddwa mu kkooti abantu abo nga kubaddeko Nsimbe Francis kubaddeko Kibalama Ronald kubaddeko Lutakome Andrew as aitibwa Sadio kubaddeko Kabega Abdul Majid kubaddeko Junju Ronald abasinga mumuyita Junior kubaddeko Kajuna Amos abasinga mumuyita Tata Chiberu kubaddeko Kibalama Tony kubaddeko Tikamisha Tikamishabe Silva tukubaddeko Lutwama Joseph kubaddeko Kabito Sharif kubaddeko Tumusime Rashid kubaddeko Mubiru Suleiman kubaddeko Mulindwa Christopher kubaddeko Kabogoza Peter Neserada abasinga mumuyita Kansanga nga bwe nabategeezezza olwaleero tusibye bombo mu military court mu bombo court martial okusobola okujja abacomrades baffe bano abangi bwe bati 15 era nga tubadde tuzze okubasaba okubeera nga beeyimirirwa abangi bano nno bemuwulira 15 ne bannaffe abalala bangi abatannaba kuleetebwa mu kkooti nga bali kitalya ne mumakomera ag'enjawulo basimbibwa mu mbuga za kkooti nga balangibwa okuba ti bambadde ebyambalo ebifaanana ebyamagye era nga emisango gyabwe gya kwambala nkofiira myufu oba gyoyita red beret n'olwekyo tusobodde okulaba nga abantu baffe 15 bonna baleetebwa era nga Shame mu Malende okubeera nga munnamateeka waabwe nyimiriddewo mu kkooti nga tubasabira okweyimirirwa wabula ogaba mutulaba nti twakedde ku makya nnyo twabategeezesa ssaawa emu naye kati era bo buna bugenze kusiba ssaawa emu twakamaliriza kkooti katikati era tuli mu kkubo kati eritujja ebbombo okubeera nga tudda e Kampala naye nga tugamba tutya ti abantu bano 15 bonna baleeteddwa mu kkooti ne tubasabira okweyimirirwa kkooti nekkirizaako abantu 5 okubeera nti beeyimirirwa abantu bo abataano abeeyimirirwa
kuliko Nsimbe Francis koti emukiriza okubera nga yeeyimirirwa era nga Nsimbe Francis ono koti emugambye nti ajja kudda mu koti nga 18 March 2021 era nga alese abantu be okubera nga bamweyimirira nga alese omu ku bo abadde maama we nakubuge Jenny ne mukyala we Nandawula Mariam be bamweyimiridde koti nemugamba nti amuwadde bail ya miliyoni 5 ate ne miliyoni 3 zewadde abamweyimiridde esitali za buliwo ate nejja mu kiseera kyekimu nekuleetera omuntu omulala oyo Nsimbe Francis aweberudda bail omuntu owokubiri kkooti gwekkiriza okweyimirirwa ebbombo kkooti masho abadde Lutakome Andrew era nga ono Lutakome Andrew kkooti nayo emukkiriza okweyimirirwa akomewo mu kkooti nga 18 March 2021 era ng'oyo naye yeeyimiriddwa abantu babiri balambirira ng'era ku bantu abo ababiri kubaddeko mukyala we era nga kuliko ne muganda we n'olwekyo abo nabo ne babeeranga bamweyimiridde era abadde Nabbanja ne Walugembe bamweyimiridde bwatyo Lutakome nabeeranga naye aweereddwa bail mu kkooti era kkooti nemulagira okubeera ng'asasula miliyoni 5 ne miliyoni 3 zetadde ku basurities oba bamweyimiridde nga so nazo si za buliwo kakati mwezo era omuntu owokusatu oyo nno abadde Lutakome Andrew abasinga mmuyita Sadio aweereddwa bail omuntu owokusatu bombo kkooti masho gwebadde bail olunaku olwaleero nga twakamaliriza kkooti bamuyita Kajuna Amos abasinga obungi mumuyita Tata Kiberu kakati ndo Tata Kiberu ono gwebayita Kajuna Amos kkooti emukkiriza okweyimirirwa olunaku olwaleero ebombo kkooti masho ng'era gavumenti agenda kudda mu kkooti naye nga 18 March 2021 era nga abantu abamweyimiridde kubaddeko Nanyanzi Jamila ate ne kubeerako ne Katumba Moses obanonno nga bakulembeze ku kitundu bachairpersons b'ekitundu ne Kasajjagirwa n'olwekyo Kajuna Amos nayo kkooti emugambye miliyoni 5 z'abasasula ne miliyoni 3 zetadde ku bamweyimiridde esitali za buliwo Chairman wa kkooti masho eno abaddemu n'abalamuzi abalala bangi ddala okusobola okubeera nga bawulira emisango gino era kkooti yonna ebadde ejjudde ab'amagye nga bambadde ebyambalo ebyamagye n'omuwabi wa gavumenti naye ng'ayambadde ebyambalo by'amagye ne judge advocate alina okuba mu kkooti naye abaddemu kkooti ebadde well constituted nga bantu bonna mwebali era ne Kajuna Amos bwatyo ayitibwa nga Tata Kiberu bwatyo bwafulumye era abantu bano bembagamba bonna tufuddeyo nabo kati essaawa eno woolabira busiba nabo bennyini twakafuluma nabo kkooti masho ey'ebbombo omuntu owookuna kkooti gwe wadde bail olunaku olwaleero okuva mu bbombo kkooti masho oyo ye Kibalama Tony Kibalama Tony bambi naye olwaleero tumusabidde okweyimirirwa mu bbombo kkooti masho kkooti nekkiriza naye nga nkugamba nti abantu bano bonna bawulira nsoma emisango gyabwe egyabakwasa baasangibwa nga bambadde enkofiira emyufu ze tuyita red beret ne babeeranga gy'emisango egyabateekebwako abasinga babadde babadde mu nkomi okusinga okuweza ennaku ezisuka mu nkaaga era n'ekyo nakyo kkooti tukigigambye era n'ekitunuulya ng'ensonga lwaki ebakkiriza okubeera nga beeyimirirwa okusinziira ku ssemateeka waffe owa Uganda kakati Kibalama Tony akkiriziddwa okweyimirira era mu kweyimirirwa kwa Kibalama Tony yeekiikiriddwa asajenti ow'amagye ennyini mu kifo kyabakolera nga ye Anko we Bambi oyo agaba Bambi n'abeera nga amweyimiridde ate bw'amaze ne Namakula Grace naye n'abeera nga amweyimirira kubanga naye oli sajenti wabeera nga Anko we ate ono omulala abadde nga amuyinamu nga mukyala we n'abeera nga amweyimiridde n'olwekyo kkooti ekkiriza n'egamba nti senaffe yadde bano nga bonna bantu baffe omuntu yenna asobola okweyimirira yadde oli w'amagye munnaffe naye osobola okweyimirira owooluganda lwo owoomukwano gwo okasitonoka kasanti anadda mu kkooti era Kibalama Tony bwatyo kkooti naye nemukkiriza okweyimirira ng'omuntu owookuna eno nno gye twogerako ye bombo kkooti masho w'ondabira mu mutuka wano gye tuva kkooti yaakagwa kati ekiro oba olabira nga busibye tubadde tulina okubeerao ddala okuva ku makya nga bwe nabagambye okulaba nga abantu baffe bavayo nga tusobola kuvayo nga tebatadde era bano bonna b'olaba nsoma tuvuddewo nga empapula zaabwe zimaze okusayiningibwa ezibakkiriza okufuluma era nga nabo bafulumye kkooti masho eno nga tuli wamu nabo ne babeera nga baddembe era nga bali free kati nno Kibalama Tony naye kkooti emugambye obukadde 5 naye neegamba ne ne abamweyimiridde miliyoni 3 ezitali za buliwo omuntu omulala kkooti gwetadde olunaku olwaleero gye tuyita bombo kkooti masho bamuyita Mulindwa Christopher bambi Mulindwa Christopher olunaku olwaleero naye asobodde okufuna okweyimirirwa okuva mu kkooti eno eya maama kye ebbombo nga munnamateeka we mumpurepresentinze ne tugamba nti nedda nedda ono Mulindwa Christopher naye asaana okweyimirirwa era tubadde n'abamweyimirira babiri balambirira nga kubaddeko Namale Agnes oyo nno na
Yes, kakati. Nibadde nkyabategeeza abantu baffe abalungi nti nno abantu baffe leero Bombo Military Court besobodde okutaku bail ku bantu 15 be tubadde nabo olunaku olwaleero etaddeko abantu 5 era nga mbadde nkyakunyonyola nti omuntu owokutaano abadde Mulindwa Christopher oyo naye kooti emukkiriza okuba nga yeeyimirira ku bukadde 5 n'abamwebidde ne bagamba basasule miliyoni 3 ezitali zaabuliwo. N'olwekyo abantu 5 mu brief abateereddwa olwaleero tunako Simbe Francis, Lutakome Andrew, abasinga mumuyita Sadio, Kajuna Amos, abasinga mumuyita Tata Kiberu, Kibalama Tone ne Mulindwa Christopher. Owabo olwaleero kooti y'amagye ey'ebombo ebatadde ku bail era nga munnamateeka wabweshame mu Malende mbadde okubeera nga abantu abo tubakiikirira ku bwereere nga bwe twabasuubiza Bannakampala ne Bannayuganda okulaba nti tetulina kuleka muntu yenna mu nkomera. Naye kyengezaako okubagamba nti emisango abantu bano gye bavunaanibwa gyonna basangibwa kooti y'amagye egamba nti basangibwa nga mbadde enkofiira emmyufu oba ze tuyita Red Berets era y'ensonga lwaki babadde mu nkomera abasinga bwe baddemu beyond 60 days. Naye nga kyenjagala okukugamba muganda wange nawe atuliko atulaba nti abantu bano nti abantu bano bonna 15 kituufu baleeteddwa mu kkooti ne tubalabako era tubadde nabo tunyumiza nabo tukubyemu olwali nabo tebatunyumiza embeera y'ekkomera ne batunyumiza buli kimu naye kkooti ebaleesereeti ddala nga bennakambe twakeddewo ku ssaawa emu ey'okumakya naye ezi zino ssaawa emu twakafuluma bufulumi kkooti maaso era n'abantu busibe baffe 5 abo tuvuddeyo nabo. Wabula kyenjagala okutegeeza nti wasigadde abantu baffe 10 abasuze nga tebakoleddwako era ng'abantu abo tugenda kubakolako enkya ku makya. N'olwekyo abantu abo abasigaddeyo kuliko Kibalama Ronald, kuliko Kabega Abdul Majid, kuliko Jonjo Ronald abasinga muyita Junior, kuliko Tukamshabe Silva, Tutwama Joseph, Kabito Sharif, Tumusime Rashid, Nemubiru Sulaiman, Kabokoza Peter Neserwada abasinga muyita Kansanga. Bannange abazadde mwenna abaliyo, baganda bange abaliyo, mikono gyange abaliyo, ng'obadde onoonya omuntu wo, abantu amannya ago ge nkusomera, bwobanga muli muganda wo, mukwano gwo, mwami wo, mukyala wo, mukwano gwo, kojja wo, mukoddomi, kyekyo ensonga tuzikolako bulungi nnyo. N'olwekyo bw'oba olina gw'owulira mu bano ng'omumanyi enkya osobola kukeera ennyo mu kukeerezeko kola n'ojja ebombo ku Military Court nga ssaawa tezinaba kuwera 2 oba ku ssaawa 2 zennyini oba ng'otuuse ng'olina olupapula lwa LC1 ne National ID yo nga obyokyezaamu. National ID jangu nayo nga eri original ne LC later ng'eri original naye obyokyemu kopi nga 2 tekiina buzibu bwonna kiba kituyambako. N'olwekyo bw'oba olina omanyi Kibalama Ronald ng'omumanyi oba ng'omanyi muganda oba mukwano gwe ng'omanyi Kabega Abdul Majid ng'omanyi Jonjo Ronald aka Junior ng'omanyi Tukamshabe Silva, Lutwama Joseph, Kabito Sharif, Tumusine Rashid, Mubiru Sulaiman, Kabogoza Peter ne Serwada abasinga bwegomita Kansanga ng'obamanyi oba ng'olina muganda gw'obanyi oba mukwano gwe oba comrade bannange fuba okulaba nti munnange ojja mu kkooti enkya ku Bombo Military Court ng'ozze nga omuyima obanga shurite kubanga tulina challenge y'okuba nti leero tusibye twetoola nga tunoonya bashurities abagenda okwemirira abantu baffe bano mu bombo nga bena bagambye mu live yange eyasoose era mu butuufu abantu bano tubafunye abasinga obungi naye ate wakyaliwo bannaffe kwaba 10 abasuzeeyo nga tebalina bashurities. N'olwekyo tukugamba nti bwoba olina gw'omanyi ku bano osobola okukeera enkya e Bombo ku Military Court n'ogamba nti ozze okweyimirira omu ku bano ng'olina empapula zo tewali buzibu tujja kubeera nga tukwatagana kubanze nja kukeera Bombo ku Military Court enkya ku makya okusooka nga ne bane 10 abasigaddeyo nabo tubiranga tubajjeyo. So njagala kwebaza abantu mwenna ababadde nga bagobera live eno okubeerera ku makya wenna gikoze ne mbanyonyola nti tusobola kukolera live mu kkooti munda neno kkooti eri strict ya kkooti masha tosobola kukoleramu live munda tosobola kubeera nga okola ekintu kyonna ekitegeeza ekifaananyi okugyako nga oyagala buzibu kubanga ensonga zaabwe ezisinga ziretambulira ku protocol ate za security. N'olwekyo kyensembyayo okubeera nga mbagamba kubeebaza abo bonna abasobodde okubanga mulina kyemukola oba kyemuweereza tusibye mu kkooti okukola twazzeeyo mu kkooti masho zabadde ndo za ssaawa 6 obwedda tuli mu kkooti paka kati tubadde twakamaliriza kkooti tumazeemu over 6 hours naye nga tukoze abantu baffe 5 ne bateebwa ate wasigaddeyo abantu 10 era abantu 10 be mbasomedde ababulayo ba mu kkooti enkya. Oye abateereddwa kamba baddiremu kwaba bakajja ku life abateereddwa kkooti masho olwaleero oba kkooti y'amagye ebombo kuliko Nsimbe Ronald kuliko kuliko Nsimbe Francis kuliko Lutakome Andrew abasinga muyita Sadio kuliko Kajuna Amos abasinga muyita Tata Kiberu kuliko Kibalama Tone kuliko Mulindwa Christopher 10 abatateereddwa ng'omusango gwabwe gugenda kuwulirwa nkya era tugenda kera by saa 2 tujja kuba tuzze Bombo Court Marshal kuliko Kibalama Ronald kuliko Kabega Abdul Majid kuliko Junjo Ronald abasinga muyita Junior
kuliko tik tukamshabe silver rutwa ma joseph kabito sharif tumusime rashid mubiru sulaiman kaboko za peter nesurada abasinga gumita kansanga nolecho echiche tuliko chenjagalo batageza bakanda mega abantu banobo ndabe mulaba bakwatiwa before ebyenja ulo mukampala district abasinga malada masaka abala mubitundu bya uganda ebyenja ulo gabatekebwako emisango ejo kwantu bali babbe enkofira emyufu jibaita red beret abasinga obujije manyo ennyo je twakozesanga ennyo obaje tukosenyo ejibata enkofira ya people power ye yabakwasana bagama ke chamba lecho chifanagana echama je erabo neba no bencho kale 15 je misango je bawere nemba najo nayenga tuina okulaba ngabanna funa twano okulaba nti bavayo mwabale nnyo buli agesa kukuba ko chawereza nayenga ala kugamba nti tusola kola live mukoti era na watu wafe 10 encha bonna tugenda kubanga tuwetaga okuberanga tubayamba tulija kusobola kola live nga tuli mukoti tuinza obutakola live kumacha kuba koti ngenda kera nyo bobo inacho sobodo kuweleza okuyamba ku bantu bano kubereza basabiddu okusasula mu cash uweleza ku namba 0775515188 oba 0705515188 kaka santi namba yo eri pinned up era ere tamanya kage agashame mu malende bobanga tosobodde kuweleza mu mani osobola kusama ne gram okusobola okuyamba ku bannaffe abenja olwoli makomera agenja olwo okubeera nga tutalaga okulaba nga tubajjayo bannange njagala okubeebaza mwena njagala okubeebaza mwena okusobola okulaba nga mwemuli briefly in English I want to brief you my name is Shamim Malende the Kampala Woman Member of Parliament elect under the National Unity Platform ticket. Today I spent the entire day at Bombo Military Court trying to secure the release of our 15 comrades that were supposed to be presented in court today. These 15 people, in brief, are we have Simba Francis, Chibalama Ronald, Luther Kome Andrew, aka Sadio, Kabega Abdul Majid, Junju Ronald, aka Junior, Kajuna Amos, aka Tata Chiberu, Chibalama Tony, Tika. Tukamshabe Silva, Lutama Joseph, Kabito Sharif, Tumusime Rashid, Mubiru Sulaiman, Mulindwa Christopher, Kabogoza Peter, and Serada, aka Kansanga. All these 15 people are supposed to be presented before the Division Court Martial today at Bombo Military Barracks or at Bombo Court Martial. And I'm happy to inform all of you here in Uganda and in the diaspora, whoever is following, that all the 15 people we are presented in court today, the chairman of court was present, the judge advocate was present, the clerk was present, the state prosecutor was present, the defense counsel was present, Shamim Malende was present in court, everyone was present in court, the prison was present, and all our 15 comrades were presented in court. So we were able to proceed with the bail application of these people, but as of today, the court could only manage to grant bail to only 5 of them. So today we were able to secure bail for 5 comrades. The first one is Simba Francis, the second one is Letakome Andrew aka Sadio, the third one is Kajuna Amos aka Tata Chiberu, the fourth one is Chibalama Tony, and the fifth one is Mulindwa Christopher. Those 5 people have been given bail by military court at Bombo Court Martial. However, there are 10 people that have not been granted bail, but their bail application is going to be entertained tomorrow morning by the same court, Bombo Military Court. And these 10 people are Chibalama Ronald, Kabega Abdul Majid, Junju Ronald, aka Junior, Tukamshabe Silva, Lutuama Joseph, Kabito Sharif, Tumusime Rashid, Mubiru Sulaiman, Kabogoza Peter Serada, aka Kansanga. These 10 people, their bail application is going to be entertained tomorrow. So tomorrow, it means that tomorrow I have to again wake up very early and ensure that I attend this court so that we can offer these free legal services to our comrades. Like I have promised you, and that is my commitment to you, is that Shamim Malende, I have pledged to you that I'm going to be providing these free legal services to our jailed comrades, all victims of political persecution, all persons that cannot afford lawyers across the country. It's not only limited in Kampala, but all these are Ugandans and these are all our comrades, and they're entitled to legal representation. So I'm here to help them. So tomorrow morning, like today, I spent the entire day at Bombo Military Court trying to secure bail for all our comrades, and 5 have been released and 10 are pending tomorrow. So tomorrow I'm going to be spending the entire day again at Bombo Military Court trying to secure bail for our comrades. I want to thank all of you that have managed to contribute something towards the bail, because most of these people, most times they are released when you're supposed to pay cash bail, you're supposed to pay some statutory payments within the bank so that these people can be released. So I want to thank everyone that has made a contribution.
And I also want to appeal to you that if you want to make any contribution towards rallies of our comrades, helping in the bail and all that, you can always send your payments or your contribution to my mobile money numbers. I have MTN, which is 0772-55-1588, but I also have Airtel, which is 0702-55-1588. All those are registered in my names of Shamima. So when you're sending money, it will reflect my names. But you can also feel free to use MoneyGram in my names of Shamim Malende. All that money will be all that contribution will reach me directly if you use those two numbers. And I'm sure that the numbers have been pinned up for you to actually, you know, get them and for future reference and use. So basically, I want to thank everyone, but I also want to appeal to you before I go that when you are appearing in these military courts, we are not supposed to, we are not allowed to do lives within the military premises, you know, the barracks premises. We are not allowed to, not even to take a photo, even do a live or anything. So usually we have to do these lives when we are on the road, or before we reach the place, or after we have left the place. Like I did a live in the morning when I was briefing you that I'm going there, and I was giving you the list and how much and how I need all of you to assist, you know. Those of you want to follow up, to, you know, to be in the know, I was giving you an update in the morning, but I was on the road. And even right now, we have just left the court premises because we could not do a live within the barracks, within the military court. We can only do it after we have left. So we are doing actually this live. I'm giving you this live on my way from the Boma military court to my home. So basically, if for any contribution and for whatever assistance you want to give, you have to either give it prior. Yeah, or because if you give it, we cannot do lives within when we're already within the premises of court. So when you're already in the premises of court, you just have to utilize what you have sent to assure that we assist our persons. And we have to know that, you know, this thing is going to go on because we want to move around the country to say that we help our comrades. We don't want to leave anyone in jail. We don't want to leave anyone under detention. We don't want to leave anyone without legal representation. And Shamim Malende is offering free legal services, pro bono services to victims of political persecution, to victims of these other cases, to people who say that, you know, we are under illegal detention, to people who cannot afford lawyers. And that is what Shamim Malende I'm doing, and that is my mandate, and that is one of my roles in the National Unity Platform. And it does not matter whether you are NRM, DPF, DCGM, or whatever it is, but as long as you court illegally, or as long as you need legal representation, we are there for you. We must act as the best example to the generation that we need to lead, and to the generation that we are. So we must act as the best example to all of them, and we must know that Uganda, we must depict or bring up that picture that Uganda is one and we are all one. So we must be there for each other in good or bad as we fight for liberation, as we fight for peaceful transition of power, as we fight for everything. We must ensure that we use all our resources to help our comrades. So whatever you can contribute, Shamim Malende can only contribute the professional services by offering free legal services, by giving free, by not charging instruction fees to representing our clients. But for you, if what you can contribute is money, just do that. And you can send on my number. It is already pinned up. It's in my names. You can use mobile money, MTN or Airtel. It is 0772-55-1588. Or you can use 0702-55-1588. It is all in my names of Shamim Malende. You are also free to use MoneyGram. So I want to thank all of you who have already contributed something. Those of you who contribute every now and then towards the fuel, you know, I just want to thank you. Sometimes we are too overwhelmed. We are always, you know, I'm always chasing persons here and there because we have to ensure that our comrades come out of jail. But I have you at heart, but you know, the foot soldiers, we have to really, they are paying a high price for us. So you have to ensure that we are there for them. These people are being arrested for wearing red berets. These people are being arrested, you know, some of them were picked during the election period that we just concluded. So you understand that we must be there for each other, we must be there for them. And we are telling you that we are non-violent, and we are telling you that we are not here to defend lawbreakers, but we are here to defend innocent people who were taken in, but you know, they have to get free legal representation because they cannot even afford to pay a lawyer. That's why Shamim Malende, I come in. So I want also to thank the leadership of the National Unity Platform because it's inclusive in nature. We came as people power and we're inclusive in nature. We do not segregate. We do not segregate against anyone. We do not segregate. And I also want to thank the fellow legal team of the National Unity Platform for the commitment that, you know, some lawyers go to Masaka, others go to Mbale, others do the presidential petition, others go to Bombo Barracks. We are always like that. We are
spread everywhere, but we must see that we achieve justice for each and every one of us. So my assurance is just to tell you that we shall continue to do this work. We shall continue to stand in for our comrades. We shall continue to ensure that we help, we assist each and everyone. And I call upon you, whether you are here in Uganda or in the diaspora, to help in any way you can. Yeah, but please ensure that focus on the main issue of assisting our comrades. Use all your resources, use all your whatever your profession is to assist someone in need, even in your community. Hey, Gamalisa, I just want to thank you so much. No kuwe nangamba sibula tiba na gemwa bale nyoko erekeleza data wa mwale nyoko erekeleza bude nembe na ngambela koko live eno. Bana gembele ko wae kero kumanya information kumanda wa abantu wafu wa sibidu wa banje nyo. Wajibajia koti chijibajia. Ani afumi ya nata na furuma. Beranga uchekinga page yangeno ojiteka mu at Shalende. No mara no njiga Shame Malende. Auja kuleta live yange page yange tufu yenyini ya Shame Malende ya Facebook. Nina emu gweti. Era no recho uberanga ufuna information yon. Na no wango ino mtu ya kumula kuwae kala legal representation usumula okuwe nanga esongyo ojiweleza mu message oba kubera ngo kubako netubera nga tufuna information tusubwa nga tukuyama mkono nya abantu mwe abasadde abadde bakubira masimu mikwano jange baganda bange bonna buli omu nga bambuza abaana balanga nga babanage njala mbere ku life sange mubere nga bambala bali kwakati abamba mwabanga mkati nga bansimbe tubazudde balutakome tubazudde bakajona tubazudde bakibalama tubazudde bamunindo Christopher tubazudde kati ate tuina okulana okulama nga bavaayo bakabega ate njala kubategeza tuwaluwa abantu abalabana balabaji cause list zichajja mu court martial zezenja runo yenyine bombo court martial eina abasuka mu nkaga abaina okuletwa naye baina dates zezenja runja kulanga zibategeza tubere nga banafe tubayamba ate no yokasi ye court juga fina yo musango wa edi mtu okutafa ini sabu high court okugeza ko okulaba ntino court eberanga ebasaba ebakiriza okubiranga beyibira ekyo nacho tujja kuba tongera kuba update ku songezo ne court martials nyingi around the country ate twagala kuba kama tumusikale nga muli badembe musikale nga mwagala Uganda mukutebera na mutima gwa Uganda ogukulembera ate mwabale kwagala Shame Malende mwabale kunonda ngomba kama muchara wa Kampala district ate singenda kubiranga mayiwa mwabale kwagala President Robert Chagulanyi Seta mwagala mwabale kwagala NUP ate mwabale kutegera chibaita people power mwabale nyo mwabale thank you so much for your time banage awo muzoromba sibude thank you so much Abarunchi mwena abaliko page ya Shame Malende yonze mwenyini Shame Malende mpaka mchalo wa Kampala district munonde NUP ticket munamateka wa mwe munamateka wa NUP munamateka wa people power atenga nkulira ku Malende and Kampala advocates I'm a commissioner for oaths and the notary public yes welcome all of you ekisinze okutuleta olunaku olwaleero nzize ngabe nabategezeza kedda nti twabadde tulina olugendo lw'okujjako court martial ebombo okusobola okulaba nga waliwo bannaffe 15 abakozi listingiddwa nga bagenda kuletebwa mu kkooti olunaku olwaleero bano nno be bamu ku bantu abo abangi ennyo abasse baletebwa mu court martial ez'enjawulo ng'ovudde ku lisiti eri gye nabawa eriko abantu abangi abantu bano abaletebwa mu kkooti olwaleero nabo lisiti y'abantu balala wabula tubadde tufollowinga okulaba nti nno abantu baffe tugobedde okulaba abantu baffe abanjawulo abaletebwa mu kkooti zino n'olwekyo olwaleero abantu baffe bano 15 baleteddwa mu kkooti yaabwe ebadde scheduled olwaleero eno ku military court ebombo era nga bonna bategeezezza nti nabadde nina okukeerayo okulaba nti nno ŋŋenda okulaba nti ndaba ensonga ezo zimidde n'okuyya okulaba nti abantu baffe bano bagenda kubiranga beeyimirirwa abantu baffe bano bali 15 kuliko Nsimbe Francis kuliko Kibalama Ronald kuliko Lutakome Andrew aka Soja kuliko Kabega Abdul Majid kuliko Junju Ronald aka Junior kuliko
Kajuna Amos eke etata Chiveru kuliko Chibala Matoni kuliko tukamshabe Silva kuliko Lutuama Joseph kuliko Kabito Sharif kuliko Tumusime Rashid kuliko Mobiru Sulaiman Mulindwa Christopher Kabobgo Zapita Nesurada eke eka Nsanga abantu bane 15 twategeze donga bale tiba ebombo mukoti masho na kulwa lero edanga munamateka wa people power munamateka wa bantu abanyigirizwa shamimu malende ne tusala ku bantu tuina okuja tuwe oluwe chigere tabenga banna fetu fwa okula bantu be imirirwa nolwecho mukoti masho esonge no tubade tujikwasaganya mpola pola nenga wana bategeza nti ekoti eno tebakiriza kwatira yo live zonna oba okukolera ekintu kyonna okuyingiza yo kamera ngeri yonna nolwecho nakujja kongoli accredited journalist bo benyini go bayisizawo atenga ensonga ekuleso amaze okwaprofinga nolwecho tusazewo taking a break okulaba nti ndo tukola live eno okusola okwaprofinga kishidala ekitufu ekigenda dala mu maso akati ekisokera dala ekiriwo kiri nti nga bamumanyi ensonga zino abantu bafe bano betaga okwemeza ku nsonga za bail nolwecho abantu bafe bano 15 kubanga baletebwa mu koti eya pombo koti masho okulaba nga tufuna release orders tulina okubeera nga tukusazo tukubire mu kalaifu kano muberenga mufuna engeri yonna yonna gye musobola okubeeranga muyamba musobodde okuyamba oba olinako owooluganda lw'okwabo bensomye nga bulijjo tomanyi gyali tukutegeeza kati nti ali mu Bombo Military Court era nga eno gye tuva ategeera gye tudda tuli mu kwetololamu okulaba nga tubafunira ku kasente akasobola okuyamba abavaayo baveeyo n'ekirala tubakubiriza abantu baffe abalungi tempanga mulina abantu abababulako tubasaba okubeera